ali okwekamba kutoza riziki oba kwekamba kukora twaijuka abebtinisa ngu Allah mumabarage harimo ibara eryetebwa arrazaku arolera oba arole omurolezi Allah niwo omurolezi waitu atugabira ebyo byetaago byaitu bituba twine kionka asama egure lyokurora la tumtiru zahab tirikatonyesaga zaabu kionka litonyesa enjura enjura nemeza ebimera ebimera ntubigura ebindi ntubirya ntukozesa ebyo Allah byatuhaire ntufoka bagayiga obwo abamu nibalere engaro nibagamba ite katubyame tujuahire abandi nibakora nkabairukiro na musana basole kuba kurungi mu busumi obukweyongeraho omaiso aho msaba Allah atukwatire embabazi ze kandi atusumurulire ebirungi byona byatutegekire aleme kutufora banaku kyonka atwereze obugayiga obutugumiza hadini eye Allah tugeno maiso ntumusima ogwa rolera abairube abamu nibasinga batahi babo abandi nabayimukia abandi baba hagati yaho abandi ni baba hansi mu byentahia nicyo tukumanyisa twaijuka nabi wa Allah Daud alayhi salam kana la yaakulu illa min amali yadihi nabi Dauda tiyali yaga oiroho eki kyakolerire amakuru naito tuina kwekamba kukora niko tusole kulya eke kirugire muntu uyo ezaitu obwo nibwo obusiramu mu Qur'an Allah atugamba ati ya ayyuhallazina amanu inywe abaikiriza kulu min tayyibati ma razaqnakum mulie mubirungi ebimba haire amakoro ebirungi Allah byatuhaire tuina kubikolerera tubitunge tibigia kusanga oikalire bwikara traijuka busaho muntu agesa ekyo kyatasigire amakuru oinagenda hamusiri olime ni kwa kasumi ko kugesa ogese oina kugenda mukatale osubule otunde niko osole kusagisaho amagoba oyongeremu noyongera mpaka burafoka oraika haidara eria haiguru ekyo Allah akiragire abaikiriza allazina amanu abaikiriza kionka kandi wakubotunulireho ekyo kiragira abaikiriza akakiragira nabakwenda be banabibe ata agamba ya ayyuhar ruslu inyo abakwenda bange kulu minattayyibati mulie mubirungi amakuru bibakolereire biri birungi ebyabaikirize waamalu saliha kani mukole nemirimo enungi hati orakorota orafunoto takuzere dunia enu iturum yetaga gikolera na akhira oba empero nayo yetaga kugikolera aburuganda bebitinisa banabi ba Allah hum afdalu khalqillah nibo bihangwa ebikusinga oburungi mu bihangwa bya Allah Allah raya baragire kwekamba kukora kikumanyisa iwe wekambire kimu wekambire kimu na nyenye kambe kukora niko tusole kwika maiso ga Allah atusimire nabi wa Allah Dauda alayhi salam ali nabi wa Allah owekitini samuno turozrehanu nabi sallallahu alayhi wa sallam na tugamba Dauda tiyali yaga oiho okwihaho ekyo kia kolere ire oba kia tuyire amakuru na ito tuwekambe kukora kwekamba kukora kirikyo busiramu
ngokutukuja kuroro maiso aho. Kyobusiram, era Allah katuragira tusabege muno, iwe ntugamba, Rabbana, ai Allah, atina tuhe, fidunia, munsimono, hasana, ebirungi. Ebirungi mudunia, niko kujuara kurungi, olie kurungi, obyame kurungi, akajua karungi, obene itungo, otunule kuno role nkoko zawe, mbuzi, ntama, nte, otunule kuno orora majugawe, abapangisa bakwija bakusasura, bokutunulira hano anoterera bana aduka iwo rwairolo omuka bakugamba tufunire sente zite fi dunia hasana, akokulia karungi kaiziro kaliira katunda okanywire fi dunia hasana, oli kurungi nkwenda genda kuhomuraho nokwata orugendo rwawe nogenda kora omra ogenze kora omra nokuhomura hukumuzaho bwongo fi dunia hasana amakuru limbuomezo burungi obo burungi obuomezo obo buli islamic buli bwobusilamu tibuli bubi kastoba obukoseze kurungi otyo wektinisa akutuhuliriza wa fil akhirah kan tugarukire na hampero hasana tusaba Allah tuhereze ebirungi hakiro kiempero nibyo biha oba nibyo biraha hakiro kiempero ekitugoza ekirungi ekikusingayo okay ekirungi kuri kutaha jana nokuba Allah na kutangira oba na kukingiriza omuro gwa jahannam kantu kusaba Allah agutukingirize ekyakabiri kandi kiri kikoto muno kusinga ebirungi byona bya akhira kulikuba nitufuna omugisa gwokurora mukienye kia Allah subhanahu azza wa jal kionka ebyo byenyini biri byokutuyira amakuru yemereza he sala siba soma Qurani soma dini yawe mu bugazi bwayo okole kya sheikh kya tugambire at-tatbiq al-amal bil ilm okolere halebe byosomere ebye dini yawe aho okwija kuba nofuna al-fawz fi daraini okwesima munsi na hakiro ekiempero tukusaba Allah akitorobeze aburuganda bebitinisa ege niyetebwa as-saada okwesima tekuli kwesima mu dunia honka kionka na hakiro kiempero nowesima aburuganda abebitinisa traijuka al-ijtihad fi talabi rizq okwekamba mukukolera okuba kurungi mbomezi bwensi buno nigwo musomo gwaitu abebitinisa kutoza rizki kwekamba kukora uraboli musomesa oina kwekamba kukora uraboli musubuzi wekambe kukora uraboli mulimi wekambe kukora uraboli mulisa wekambe kukora kiona kioli ekirungi Allah kia kwekireze kora wekambe kukora niko sobole kuba on top oba haiguru tukusaba Allah akitorobeze aburuganda bebtinisa aburuganda bebtinisa al insanu almuhtaram la budda an yajtahida fi talabi rizq liyanalu alhayatu at-tayyib ad-dunyawi wal ukhrawi omuntu wena owektinisa aina kuwekamba mukutoza riziki oba mukutoza kuba kurungi niko asobole kuba nobwomezo burungi munsi abe nobwomezo burungi hakiro ekiempero lazim ala almuslim khasa muno muno halo muslim kimugumi bwahu wa ala nasa ama na hala bantu kandi itwena omuslim na atali muslim ani yajitahidu kubantu wekamba itwena fi talabi rizqi alhalal kubantu toza rizqi ege ya Allah ya kubantu ikirize kutoza habwaki niko bwomezi busole kutwanguhira mu bintu bino hansi bora yekamba kora oja kufuna arisko riziki oja gitunga ekyokulya okifune olye kyokwetaaga atali kyokusobora washarab ebyokunywa oja kunywa ebyokugonza ebya Allah yakireze hatali ebyokusobora walkiswa ebijwaro
nojja kujwara ebyogonza bya Allah byakirize hatali ebyokusoroba ebyokusobora watib obujanjabi okujja kufuna obujanjabi bwona bwokwetaaga wasakan awil maskan obraro ojja kuba noburaro burungi obwokwetaaga والنقل من مكان إلى مكان آخر. ebyendi batabikwijja kuorobera kuruga mu kicweka kino kugaruka mu kicweka ekindi. Akamotoka oja kafuna, akapikipiki kabeho, na kagali komuhendo muno kakwetaaga ni kabaho. Ebintu ebyo bisatu birungi muno bikukonyera mu kurubata. Kandi Allah akusa kuorobeza na akanyonyi kakafuoka nka akamotoka. Allah kuorobeza embeera kyonka tajja kuorobeza otekambire habwokuba ebirungi byonna tibisanga muntu abyamire kyonka biizira ogwo ayekamba emali kigambo kyoruharabu almal abarhabu tugamba almalu yamilu ila sahibihi emali egogomera hali ogwo mukamu wayo amakuru wakafuna esente nazo nizikugogomera hasaidi yawe Allah akorobeze tukusaba Allah ataleka munaku hanu oiroha mugaiga haize kandi na bana baitu bona bagaiga haze amen ekyakanda buruganda bebtinisa buli wowe kamba kukora kikuorobera mukusomesa abana bawe tubasomeseza halo kwenda amen halo kusobora obasomeseza hali okwenda kandi kusomesa abana baitu kirikiragiro tikuli kugonza kwaitu it is an instruction from Allah and his messenger kirikiragiro kuruga hali Allah ngu tusomesa abana baitu naite tusome Murukaru rwabanze kusirimu kali Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nafuka nabi Allah kamuragira yamugamba ikra Muhammad soma. Read. Soma. Nabi sallallahu alayhi wa sallam mubigambo bye yatugamba talabul ilmu fariida. Kusoma liriteka. Amakuru we have to educate our children. Abana baitu tuina kubasomesa. Niko basole kuba successful mumayiso oba in their future twekambe kusomesa abana niko basole kuba kurungi kuba ensi utukuba ntugirora today ekuongera kugogomera haruba jirwabo abasomeseza abana wamaiwe bwo kuba norora families as few years asomesa abana zikwegombesa Bogendo rozere familia ya Haji Kitunzi. Alhamdulillah. Osima Allah. Rurakikia na yegonza. Wamuhabuza kono yegonza. Uhindure moto kanolete neri. Anye kakaikura. Tinkora. Kiunga nkasumesa abana. Ekyo nabini kia baire na manyisa. Sallallahu alayhi wa sallam. Wakura Sheikh Badru na yegonza. Saija mkuru mzei. Akufuga kana akamotoka. Na hindura na leta kandi ainayo ba Dr. Sara amakuru aka investinga mubana na nyowe na iwe twekambe mukusomesa abana baitu abasomeseza abana mwebale muno kionka twekambe ogo guligumu hamihanda ekutuikia ila saada halo kwesima nokufuna riziki aburuganda abebtinisa Omuntu wayekamba kukora akafuna riziki kimworobera mu ibada mudini habwokuba as-sadaqa kusadaka ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam amarana bis-sadaqa nabi wa Allah katuragira kusadaka kionka faqidu shay'in la yu'tihi burabota ina sente togenda kusadaka habwokuba wobota ina kintu Tosura kigabe kiotaina. Amakuru, bwokuba nowekamba kukoro kaba na akantu munsaho. Edini, ekuorobera
sadaka ugenda gihereza. Zaka eri mpagi obusiramu ugenda kugihikiriza. Haji oba hija togikole otekambire kukora. Sawum okusiba kwetaga omuntu ina mwaka rungi. Oliako kuliaka kwehera mu bwire bw'okusiburuka onywa katunda karungi niko gamba life eri soft eri nungi kandi ogihikaho owekambire kukora tokimanyire abantu bona munsi eno bakimanyire ngo abasiramu bagira obwomezo bw'okusinga burungi habwaki habwokuba life yao nk'omusiramu is expensive cause togenda kusara swala otajwaire kurungi engoye ebichwekebe mbira heru ngo niruwe mfunire runo swala tegenda kuhika togenda gisaro olibusa togenda kugama ngo nyo muslimu mpagizo na nkazimarayo kanda halime za sente nkazaka nka okusiba womara kusiba habamu kusadaka oba zakatu lfitri togenda giherezo takozeleke otekambire kukora togenda kugenda muhijja otekambire kukora musaadatul aitam kurolere mfuzi wal aramila nabafu wakati togenda kisobora utekambire kukora mutahi wange akumpuliriza mumiri momina amali lati tudikhilna aljanna mumiri mekututahi janna halimu bina ulmasajid okuombeke mizgiti wal abar na maziba almustashfiyat amarwaro wa gairu thalika Nemiri mendi kionkagi emiri moyona itukubaza ohano niye yiteba sadaka tuljaria sadaka ekumara akasumine kiaroho ege togenda gikaho na iwe no kiari mugara obugara nibwo ino kubanza owe ihemu owe kitinisa akumpuliriza osobole kuwekamba okole nko omwiru omaisa hono ija kulia nko mukama nkabanyoro nko kutugamba Ibn Abbas رضي الله عنه اتغاما مكيغامبو كي اكيرونغي محدث اغاما نبي صلى الله عليه وسلم كيروكيمو اكايزيروا اومسايجا اومسايجا اونو وايجامو نبي صلى الله عليه وسلم فقال يا غاما يا رسول الله اوانغي و مكويندا وا الله دلني على عمل اذا عملته احبني الله واحبني الناس نينكسابا اونيوليكي اوبا اونداغيري Omulimo kubamba ngukozere Allah akwija kuongoza kandi na abantu bangonze amakuru nkwija kuba successful muhanguzi munsi na kiro kiempero Nabi sallallahu alayhi wa sallam faqal ya mugamba izhad fi dunya yuhibbuka Allah ebyensi bikolerere kionka oina boundaries okimanyire yo enso genda girugam Allah kwija kugonza kinu kikumanyisa ki kolera empero gozoli munsi kandi kolera ensi ya wenu obe kurungi niko bwomezi bkorobere kukolera akhira Allah kwija kugonza wazhad fi ma inda nas we hale kusabiriza abantu we kambe kukole byawe yuhibbuka nnas abantu bakwijja kugonza abantu bagonza muno omuntu atabasaba kionka we Allah agonza omuntu amusaba omusajja omwaka gamba Allahu yaghdhabu in tarakta su'alihi Allah bihirwa boleka okumusaba wa bunai adam hina yus'alu yaghdhabu omwana wo omuntu wolikatanika kumusabiriza Ajat Sara, salamu alaikum, alaikum salamu. Seka Ashrafu, niyemba ili ninkusaba yo, ompereze yo, mitwaro ikumi nina mwe kietago, ye kuata. Ekiro kini nkatera kasimu, Ajat Sara, salamu alaikum. Ya, ntagenda kumusabi esente. Ekigaru kaho, nehesente zibuziremu, kare ngea kusini kila ye tanu. Ekiro kini, uratera kasimu, bize, yuza bize, yuza bize. Ama kuru mtu taenda musaba, haa. Tukietegeza tinuko abantu omuko okwo omuntu waikara na kusabiriza oyongera kusemererwa arundiki osemererwa aha amakuru omuntu ayetaga muntu mutahi wa yekambe kukora ensene kwetaga kwekamba kukora
Na habweki, utukuba tugambile tutio, ntubuzae dakika zaitu, muenda. Tugenda direct hansonga enkuru muno. La tahkiru la amal, leka kugaya omulimo. Habwa kuba tukurora, amusomo gugamba, wekambe kukora. Mukwekamba kukora, nyowe na iwe, tituina kugaya mirimo. As long as Allah has permitted you to do that thing, do it. Kasurabano genda kitungam. Allah raba kuikirize guno omulimo ngu kuikirize gukole, tiguli haram, gukole kasitagurabani kugenda kutahiza. Aburuganda bebtienisa. Mumirimo eri nyingi muno hanubuloma inogwe. Ebyobulimi, obusubuzi, obwebembezi, ba administrators, halimu ba servants, government, mahe. Emirimo yona Allah ya kuikirize kora. Kasituraba oina qualifications yokore mirimegyo. Wekambe kukora nikosole kuba kurungi. Omulimi, wekambe kuongera mu amagezi mu bulimi bwawe. Kialero, mubunyoro enu itukurora, iturum. Region yona, bunyoro toro Muslim region, oba region yona, mubugazi. Amafuta gaize mubunyoro, kiamanyisa wena arakemi gila mubulimi obuli standard. Okateka mwa mani mubiyo kulima, ogenda kuba kurungi umaiso. Kuba abantu bakweyongera buli kilo mubunyoro munu. Nikimanyisa bula kuija, akuetaga kulia. Yongera mwa mani na magezi, nikosuro kuturukia ekintu kilikyo mutindo. Eki abantu kibagenda kwegomba, wera aberi bogo ya, eberi bogo ya nke ya mbali. Aba mumanyire bogo ya yambali. Oso gamba nadizi ingano mukono gunu kionka kande eri nyoro. Eri ngisumanyi. Okiroro. Agriculture giongere muamagezi. Aba kulisa. Yongera muamagezi mukulisa kwawe. Rabo sibikire embuzi. Zirolere kurungi. Zisobole kuba nizikuhereza. Ebijuma. Ebirungi. Uraba oina ewakame rolere wakame ezo oteire omutima gumu. Bantu baingi muno saazi nubatanuke kujumbira kurolere wakame. Eira buli tuwabaire tulibato tuwaburolera gobu wakame tumanyire labu wabuwaita abato. Kionka kia lero abantu abali serious mu agriculture okubasanga baina farms za rabbits obaza wakame. No msanga ine emitwaro etano ye wakame ogo mugaiga. Tivakia tunda han lokale ngu kamukamu. Nina mnyani wange loya ina farm ye wakame. Akafuna contract kusindi kaga wakamezo bulimwezi. Wakame nkumitano. Na sindika heru. Akangamba kamulemerira ina farm kionkata ina kapasitegyo. Kikubani kimalisaki. Kuba abakurolele wakame tuba tuliba ingi. Kiba nikimanyisa, tugenda kuetera niza, tusole kubani, tusobora kuhereza akatale ako. Amakuru, tu kuhereza heru, nesente tukufuna nyingi. Abe nkoko, yongira muamani mkurolera enkoko, kinu kilikinte kikuhereza obusinge, itungo liyao no lirolera, kita kuetagisa nogenda kuchweka, nebintu ebira heru, kutembe birole, enkoko zirolere. Oturukie kurungama huligawe, uzirazize nyama, abantu bakuziri ya zona nizikuwaho. Akatale tituksa kamaraho. Oino kikuetaga tuwentu ekamba, buwekamba. Yes, ola kuija gamba, no, my capital is ntito. A capital yange eri ntito. Nkugamba, yes, start with that little capital or small capital you're having. Mpaka uraika hakapite nkoto yokuetaga. Kimanye, ngo atandikire, asinga ataka tandikire. Nina mnyuani wangomu, akusana arohano, amweta Ismail. Ya kuragamu linking, by then kani kiamara kusoma ni nyikaroku Buganda. Ya ndetaga mbasi bunyaga ni njaho imakuni. Nanga ambapu hakio tagaruko waitu. Buolivo waitu ujaga kurura, nuweyongera, nuweyongero, jagura kana katako gulere mbuzi, urarura kutunda kakoko kagule, nyagambe ego nyikirize. Bunya ikirize, nyagaruka hoima. Ekinyabandize kora kukaba kugura
akataka katanika ne hikem habusobozi bwange bungure hikem nyayongeraho nyagani nyongera mpora mpora nyagamba kantanike ne mbuzi nya nyina munywani wangaho bamweta Haji Abdu Sewali nyagenda yo wajyo okukyaba hesi yandamuza famu ya enyagirora nyina munywani wange rugura akaso akasozi bamweta Kyamanywa Kasoro yandetere mbuzi kilo kimu yo kunena nyamugamba hate eno gindete ile tingi kusabire ogiresere na nyenkwe na magezi gukutandika embuzi na nyendi herezo ndi nyangamba tandika kyonka kanyino mbwongo bwange ngo nyina kubanza kwikia sente zikutandika ne mbuzi 50 ekinyasangire kitakusoboka nyagure mbuzi em nyeyongere ya kabiri nazo zatandika kuzara nyagure ntama hatisazi no wesanga ebintu bikanyire yatandikie ne mbuzi emu ne ntama emu oyibiri bityo ogenda kuesanga olimu a hundreds okirora bwo kulinda ogwa yali nzire kutandika ne sazi mtakatandikire mutayi wangondi na iwala otokatandikiro kyalinzire okanyise sente otandike na Captain Koto oba ne nkoke nyingi oba wakame nyingi oba embuzi enyingi kyonka tandika nem ya kabire ja kuija akulinde enyingi alija kuehabuza hali wa yatandikire ne kitito tukusaba Allah aikirize twetegereza ngai nabe bitinisa ebyo byona bikumanyisa wekambe na nyowenye kambe kukora kamkamu nigwo kamkamu nigwo guki ikamkamu nigwo omuganda aburuganda bebitinisa mu business yawe mu bulimi bwawe kiona kyo kuiha mwe sente burabo li mukozi wa nanka kora kionko bwongo bwao ni kugamba nkukora na nyonyi na kutandika kwekozesa mfuna barankolera obwongo bwawe lekaga ku limiti ngo kagama nyebu unyakaikire unyakafunika na akali munkataha no kora nikuo borarwara okozere kiawe kija kusigara ni kirubata okimanyo obano kolero musara borwara obabu ocheka tugaruka kugufuna uraoba ile nokoro mwange tugeze Habilal Education Center isomero mwange warwara mwezi gumu miezi ebiri hata ndasigara ni kusasura kweli ndasigara ni kusasura nangu ati nkusigara ni kusasura nkufuna ondi na ijana akora omulimo goba ile nokora kikuba ni kimanyisa tekerezaga muno hakutandika kuwekozesa nko muntu ekyo kikwija kuirukia speed ya mani muno kinu nkakiega unyabaire ni nsomesa Bilal Islamic Institute kakiri haisomero liyango kwa hali nyasomeire. Nyasomesa yo kumare miaka. Unyabai ni nsomesa mklasi nyasomesa muga haba muga habana nkaga. Bulimwana kusasura emitwaro nkaga. Nyowe ni bansasura emitwaro asatu netano. Mumyeze esatu nyabaramwe sente zinkufuna na mkamwe isomero zaku bafunire norurangu nyowe nkusigara ntakura. Kionka unkolera kusigara na akoraki na agenda harayira nyagamba kangaruko omukokwo nkoleki yange nyakitandika mpora mpaka hali Allah ampikize kandi nkiagendo maiso na iwe nikyo kimu nikuwa inakuba akumpuliriza uwe kitinisa mu business yawe but trustworthy mwesigwa wa mananu ekya kandi wehale kuba extravagant abasigazi twehale kuba extravagant obaba kudibuda okufuna emitwaro 50 esimu yokuasire ye milioni 2 togenda kurakurana okufuna emitwaro 50 okwenda kuvuga motoka nke ya Haji Kitunzi TX new model ekuhuta eifuta subhanallah otufuta ekuhutira kimu kionkawe msaidia mkuru yokiali msigazi. Msaidia mkuru retired akawa mnaka retired judge. So iwe kueteka munkaite zitali zawe. Gumira munkaito zawe. Kora no keikereza buraka dibuda. Tokuja kugenda omaiso. Kani ba oli persistent. Lemera ho
utagamba nyawe bunkafunye challenges ah ngenda kukuitinga obangenda kubikuwa obinu biremere busaho hali utagenda kufuna challenges mu business yona yogenda kubana okora lemeraho gwa mulosi yege serura bwakingwire mulosi kie hale saramagezo geno maiso lemeraho mpaka burasingura insha Allah ekya kandi lenga ho munoko kikusoboka mu business yawe aba isikiba ingi aho muina cosmetics muina babita batebin muina ki jamiro giraki ha jamira ina boutique yaho okirora wekaambe kwehara mu business yawe nyowe naiwa kumpuliriza wehare haram mu business yawe utateka mu haram haram buliwo giteka mu business etandika kulia esente zawe ezo atandikize ziza halal business wesanga esiskaire ekyakanda burganda bebtinisa hayo gobwire bwawe hayo gobwire bwawe hali mukama ruhanga omuramye ota business etakutwalira obwire okagamba ruhanga omwebeiro kimu buraye bwa ruhanga na Allah akwija kukwebwa ekyakanda burganda bebtinisa business yawo omufwayo gamuno kurorango ihire mwaka tito okasadakire akoko kusadaka kaja kuongere mali yawe baraka obemigisa uwesange ogenzere noimukira kimu habo kubo ino mugisa kuruga hali Allah ikiakanda buruganda bebtienisa mu business yawe we hale kuteka mu shiriki habo kubo Allah huwa razako niwe agaba hati urateka mu ebya shaitan Allah na kuihamu emikono ye notaandika kubona abona barakallahu fikum wa jazakumullahu khair omusomo gwaitu kubaire nigukwata hakwekamba kukora no msomesa nsigaire ndi kugonza Ashraf Akiki director Bilal Education Center ekusangibwa muhoima kyohairwe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh webale mno Akiki Ashraf Kugonza. Basebo ni banyabo abatulaba era betuli nabo amukirize mba tegeze mu butongole anti murukungana lwa feruno Salam Community Baraza eyomwezi kuno ogwa November mukade wa fe district qadi owa Bunyoro Muslim District Sheikh Babanja Musa wetuogerera yatwega sekoda kadde wa Fedis Kali tusanyikide dala okukulaba tata wa fe omrunji Haji Kitunzi retired judge na ye tuli na ye amachago na kuolwa lero tusanyikide dala okukulaba Mungeri yemu, mukirize mbategeze, ntine omutesitesi omukuru, atera mukwano gwamwe, omuweereza wamwe, Managing Director wa Salam Television, era Managing Director wa Salam Charity Foundation, Haji Karim Kalisa, na ye, tuli na ye. Njagala okubategeza mwe, betuli nabo, wano, koteka, Neba nafe abatulabira ku ntimbe za mwewe muri anti director owa Namasuba College of Commerce Haji Jamiru Sebaru na ye yatwega sekoda wano mungeri yemwera amuletere mubabede ajire mubatukwasiza ko ba sponsor na ye kale katugame tujja mwongera okumwanjula jebujeyo representative okuva mu Uganda Revenue Authority wenna wagambye kedda naye akaddeke jekali naye naye yomukuba soseewo wano mukwa omwana wamwe omukuba testes abakulu ddala Hajati Sara Kusima doctor naye wali oyonno ye yabateereddewo n'obutebe obwo nga bukyali banafe abawagizi baffe abaagala ababaagaliza okusoma n'okuyiga ba sponsors baffe bonna
batwegaseeko dda. Omuli nga bwe nabagambye Uganda Revenue Authority, tuyina bannaffe aba Alwas, Hebrew International, Multazam, Salam Charity Foundation. Nina essanyu okubategeeza nti bannaffe aba Royal Milk bakitukoledde olwaleero. Okujjako nga gwe muli owulira tonywa mata oba tonywa yogurt, naye bw'oba ng'onywa amata era ng'onywa yogurt wano awo wennyini mu katebe w'otudde, bannaffe aba Royal Milk balagidde ekipakiti kirita. Nina musajja wange ayagala nnyo kijaga kya juisi, naye ku luno si kijaga kya juisi wabula kirita ekya yogurt. Awo ekigenda okukusanga bannaffe aba Royal Milk nabo bamaze okuba nti nno batuuse era batuwagidde mu bintu bingi, mu kututuuza, mu kutuliisa n'ebirala byonna. Kati ate ko basazeewo ne wabanga ne yogati naye bamutuwa. Njagala okuba nti nno nkutegeeza nina k'okunywa kange, nazze nga mpulira ennyindo zigiraagiramuko, ndoza kankakulage wano nga batulaga audience katono nnyo. Aha, Vitex! Bobango olina muko olusenyiga senyiga biki kagule, ne bobango oli mulamu toyina musenyiga yenna kuluma, Vitex ekyokunywa kino ekirungi ddala, kirimu akatangawuzi katono, kinywe. Kakati wali emabega wa tenti eno mu muyembe we bali bannaffe, katunda kagulwa shillings 10 lwokka olwa Uganda, so si amafaranga 10 olwa Uganda. Naye eri abo abasuubuzi oyinza kubanga gw'okaagala mu bungi oba oguze abalala oyagala kutwala mu dduuka mu supamaketi, akapak kabeeramu obucupa buno 12, kitegeeza nti gwe mutwalo gumu mu 12. Kati kye bakoze erimmwe abazze wano Musalamu Community Baraza, paka bagenda gikuwera ku mutwalo gumu gwokka, gula twala awaka oba twala mu dduuka oba guze. Abange Salamu Community Baraza eno ndaba akadde kantwala, bannange twatandika dda, twatandikira Yiganga ne tuddako Embale tutwo Mbarara, leero Abanyahoima mwe mulidde Empanga. Ate bwe tunaamaliriza wano njababulira gye tugenda okudda. Mukadde kano katufune omusomesa waffe owookusatu insha Allah, omusomesa waffe owookusatu insha Allah, era nga bwe tuteekateeka wagenda okutuula. Naam, omusomesa waffe owookusatu gwe tulina ye Sheikh Rajab Mustafa Kimbuktu. Erinnya eri ramuga nti gwe ataliwe waffe mali walijjawa, naye aŋŋambye mbw alirayo akakwate. Kale Sheikh Ashrafu Sheikh Rajab Mustafa Kimbuktu, ono director wa Markazi Nur Schools, gwe tulina ye onono nga avudde Masindi. Edakiika zaffe 30 nga bwe twakanyiza insha Allah ku mulamwa gwaffe, era ŋŋamba nti nno mukkirize atandike kati. Fadhal Sheikh. Naye Sheikh baasabye nti nga bwe nasabye mu ntandikwa nti bw'owulira ng'omusomo gukutte nnyo, tekiyina mu buzibu kujja n'oba ng'osomeseza wano n'otuula n'osembera wali wonna, insha Allah kamera zijja kubanga zikutuukako bulungi. Fadhal Sheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله باتلوند دوم راموك سينغو كبانغا مرونجي
okugasa ebintu ebisinga okubanga byankizo eri omuntu yenna anoonya obuwanguzi nti okukola n'okulemerako kikutuusa ku buwanguzi aye nga buli omu yenna ebigendererwa bye mu nsi kuwangula naye ne bakola ka challenge ate nzi w'emyaka emito ne bankwasa obuwanguzi kye ki ne tusaba Allah atusobozese tubeeko ne bye twogera ku buwanguzi na biki ebikuleetera okuwangula mu nsi teriyo awangaala ng'ayagala kufiirwa teriyo omuntu yenna awangaala nga tayagala kubeera ku ntikko obuwanguzi eriggwa mpuliriza oba ndaba obutegeera bulungi nnyo singa olaba ebyetaago byo oba okulaba ebikusoomooza bw'olaba ebikusoomooza n'obikolera ekkubo n'ogamba njagala mmaliriza kino oba nina ekyetaago kino kye njagala okufuna bw'omala okituukako mu ssanyu bwe bayita obuwanguzi oyinza okugamba nti okuvuunuka ebyetaago byo oba ebikusoomooza mu ngeri yennyini ekusanyusa obanga omuntu ayinza okuba nga yeetaaga okuwona okugulu okumuluma naye ate ne bakusalako busazi naye bw'ava mu kuwona okwo bwe bayita obuwanguzi bwe bubanga obwavu kikusoomooza era kizibu kyo era ng'okiteekateekera olaba oyagala kukivaamu allah n'akusaasira era n'owangula awo nno oba ofuuse muwanguzi mu lulimi olufuutifuuti buli omu lwategeera obulungi success is accomplishment of an aim or a purpose but always remember there is no success if there are no challenges olaba if there are no challenges no success era okuwangula omuntu kubagamba nti ono muwanguzi kusinziira ku bizibu byayiseemu ebyamaanyi ebigendeerwa omuntu bw'olulayina ebizibu bingi kyonka akabirabamu mukaira kazibu nibwe tugamba nti nanka akasingula tetuyinza kumanya muvuzi mulungi nga situli mu kkubo bbi tusooka kgenda wali buseerezi musajja n'akyusa gya nazza mweno nazza mweri n'ayitawo abamu ne bagwa morokanizisipa n'agiyisaawo eyiye n'egenda tikiba kyangu naye ate omuntu bw'atuuka ku buwanguzi aba akoze erinnya aba yettanirwa buli omu kati kiraga nti kyandibadde ekiruubirwa kya buli muntu yenna may allah enable you and I achieve our goals and aims allahumma amin abaffe kakati gwe tunuulira ebikusoomooza byonna n'ebigenderwa byo n'ebiki byagala okubeera ng'okola mu nsi mu nnyumba y'omu maka go gwe byagala okukola mu kika kyo ku kyalo kyo byagala okukola iwe ibohora lyawe kikyogonza likoora bizibu kibiri mwanyunka bunyoro bizibu kibirumire aboluganda lwawe kumare eki obwire kati tunuulira ebizibu byo byonna olwaleero otandike okubeera nga obifunira kati solution ate ekyo y'ensonga lwaki allah yatutonda kubanga allah yagamba bamalayika inni jailun fil ardi khalifa ngenda teeka omusigire wa ku nsi naye nga allah yatuyita basigire lwaki we have to control the environment fe tuyina kubeera nga environment si yayina okukontrolinga ffe ekisa kati kibanza kuyija omuka ne bwoteekereza okukisaaha ate obanza omuyaga kuyija ne bwoteekereza ensinganya byaire omuti ogukutayisuliza bagweta wind breakers no we have to be managers of the challenges that are here on earth nikwo tube basinguzi nibo allah agya kusiima yauma alqiyama omugaso gw'okubanza ensonga esookera ddala lwaki allah yakutonda gwali awo nange kubeera nga tubeera bawanguzi kumalawo challenges naye omulamwa guno gunsanyusizza nnyo oba oli awo gujja kutuzzaamu emitima giri egy'okufuuka abawanguzi lwaki panada ayina kukolebwa eri guno omuzindalo gwenjogerako gulina kukolebwa beeri communication gap bali bagibrooking nga ne bakola amasimu kati nibafuuka abawanguzi bw'oba toliredde olwaleero atudde wano okubeera ng'owaayo omutima gwo ogamba nti kanneŋŋange ekizibu kino kanneŋŋange ekigenderwa kino okubeera nga mpangula then kitegeeza nti gw'obuwanguzi kisiibule success
tichiba murunakulumu. Nchari definition yobu wanguzi. Si runakulumu ntio ogenda kuwangula nti omuntu azuka buzukusi. Every second matters. A minute matter. A day, a week, a month. Buli dakika jolina. Choji kole demu. Enteka teka joko ze nungi. Einache kuwa mkuwangula. Mu business. Esawa zo guli dewo. Nobu debo gendo korela. Chik mataringa nyo nyo nyo. Mkuwangu zivo. Chikuwachi. Okuvali wingo obu debo gwe. Atudewa noruwa lero. Omanyenti no mudakika memuve sawa. Edaka joma zenge chizivo. Otudebu tuzi. Nebili uviru wabi otunacho bikolako. Manyanti ate. Akade kari yako kuwangula. Uja kubole mwa. If you're a student and you just don't, you misuse your time. You misuse the time you have or the weekend or a week. You miss out lessons. And the number of lessons that will be covered, you will have missed some. An examination is meaning, ntogena kubo missing out some of the questions. Ebikaguze bindo ja kwesanga ntingu bikulemere. Allahu jalla wala akatugondeza itwena kubaba singuzi. Kandi bulomu wena buli bujunanizibwa abwe ekibadde kinjogeze ebyo na okitegeere nti buvunanyizibwa abwo gweke nyinyi ali wano mu bizibu byolese waka mu byetaago by'abaana bo ne family yo na buli kimu buli bujunanizibwa bwawe na bunyoro na district yao ya Masin mu bizibu byokura Masin niwe ina kubitandika ku bikora. You have to be the change you need you yourself. Ekyo kubanza bayiru ba Allah abarungi. Allah jalla wala tugamba. Kubanga yamanya nti omulimo guno gujja kuba muzibu. Omulimo guno gujja kuba muzibu. Mukama wafe Allah tugamba kade aflaha. Yesi ni era agenda kusanyuka nnyo. Era agenda kwesima. Manzaka. Agenda okubeera ngakola ki? Alwanyisa omwoyo gwe okulaba nti kubanga Allah bwe yali atonda omwoyo gw'omuntu ndi ku buwanguzi bannange obuwanguzi kye ki yaguteekako ebigusoomooza sumiya alqalbi alqalb omutima Allah n'aguyita mutima olw'okukyukakyuka olwaleero olowooza kino enkyoyina ekyakyoyagala okukola waliwo ebikwetaagisa eno n'eno naye bw'olwanyisa omutima gwo ne gukola byennyini Allah bye yatuma. N'obiteeka mu nkola nga bwe tujja okujjanga tulaba olwo nno ofuusa omuwanguzi. Allah wagambira nti kad aflaha man zaka. Mu aya endala Allah agamba inna lilmuttaqina mafaza. Yalondayo abatya Allah abeeraliikirira bulijjo nti bannange Allah yandagira kino nga sinabakikola. Mukama Ruwanga yagamba n'obagya kusingura abasingura nibo baraha abatiina Mukama Ruwanga bakeeraliikirira bakasoma eddiini yaabo. Bakaija hanu mubaraza ya salamu etekani ziwe. Bakasoma Qur'an baka getegereza. Mukama Ruwanga ikitinisa. Agamant abu niwa wabasinguzi. Banafi tulabi. Kumbaka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Wawa mathalu ala. Iranga cheche ukulabila kecha wa gulu. Bichevi. Ruachi uruwale racha yogiru wako. Ruachi yafune irinya. Yali muwanguzi obati yali muwanguzi. Mu challenges ziyaina wojo labiranti yali muwanguzi obati yali muwanguzi emyaka 13 nga asomesa abantu kuva ku masanamu 13 years si changu ngolwaleronga egundi ebibbo ewakabi kyakulemye okwogerera okubijjayo naye enzikiriza emyaka 13 atenga ali mbasajja batagambi bwako basajja ngwanguli amamanyo okuberanga balwana sallallahu alayhi wasallam naberanga erinnya lye omusajja omwavu. Yali omulunzi w'embuzi. Yafiirwa mama we tena na kitaawe. Naafiirwa ne jjajjaawe. Naabeeranga olwalira yogerwako. Mu Makka erinnya lye nebeeranga lyogerwako. Bwe buwanguzi obwo. Sallallahu alayhi wa sallam. Bwe yasinkana. Mu byemusoomooza ebyaliwo. Waliwo khabaru Shi'b. Wakwata. Sallallahu alayhi wa sallam. Nibamuyingiza empuku nibamugalira. Fakatabu sahifa dhalima. Niba wandike kiwandike ekyobuli azamanya nga tikikiriza muntu yennakolagana na mukuraishi ne nabbi sallallahu alayhi wa sallama. Niba mugamba ave ku busiramu sallallahu alayhi wa sallama abagamba
singa mukwate enjuba ni muteeka wano n'omwezi side eno nve ku bino sisobola kubivaako. Yali muwanguzi. Bw'otunuulira okusoomooza kwa nabbi sallallahu alaihi wasallam kwe yayina ku Kaaba we yajjanga awo maaso awo Abu Lahab n'amwogerera ebigambo byokka ebyamuyitangako okutuusa Hamza radiyallahu anhu taata w'omuto bwe yajja n'akomekkereza empisa ey'okunyooma n'okuvvoola n'okuvuma omwana ono Muhammadu sallallahu alaihi wasallam n'afuuka muwanguzi mu nsonga eyo. Abaffe Qur'ani yayinako akadde nga bagikweka nga tuyinza soma Qur'ani wano bisimillahi rrahmaani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin nga mubisoma yafuna challenge. Allah amutumye message alina okubeera ng'agitambuza naye ate ategeezebbwa nti tolina kubyogerera wano. Era abamu ku beeyama Abu Lahabi yeeyama n'agamba nti kasitaagezaako n'ajja wano okubeera nga asomesa ebigambo bino nja kubeera nga mulinnyalinnya. Allah kyava abuuza mu aya alam yalam bi anna allaha yara kalla la in lam yantahi lanasfaan binnaasiya obwongo bwe tujja okulinnya. Sallallahu alaihi wasallam yayina challenges nyingi n'okusinga ezaffe era ezamufuula omuwanguzi. Era omuwanguzi asinga eyeetaaga okubeera nga awulikika oba abeera omuwanguzi mu nsi eno yonna expect to meet big and greater challenges. When you overcome them, then you go bayita omuwanguzi. Olwaleero batukoledde omulamu omulungi nti okukola n'okulemerako bikutuusa ku buwanguzi. Ku buwanguzi mu ki mu ddiini yo, obuwanguzi mu ki makago, obuwanguzi mu ki mbulamu, obuwanguzi development mu buli kimu kyonna. Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwava Makka n'agenda Madina era yalina ebyamusinkana. Ekyasookera ddala yalina okusalawo wagenda okusula kubanga buli omu yamwaniriza halumma ilayya ya rasulallah buli omu amuyita jangu Makka sallallahu alaihi wasallam nga alina okunoonya hikima n'ekirowoozo kikyanaawaayo okulaba nga tanyiizizza bano tanyiizizza bali era n'abeera muwanguzi kuba yabagamba muleke ngamiya etambule. Wenavunnama awo wengenda okusula evunnama maaso g'ennyumba ya Abi Ayyub al Ansari radiyallahu anhu wekitiibwa Allahu tabaraka wa taala n'abeera ng'amuwadde obuwanguzi obwo. Si ekyo kyokka, entalo zaali nnyingi ate nga nabbi wa Allah byonna ebyombyogera okutegeeza muganda wange ali wano nti bw'oba osuubira okuyita mu nsi nga bw'oyagala oyina organization, charity organization gy'oyina, oyagala kuzimba muzigiti, oyagala kuzimba makaago naye ng'oyagala kuyita enough obulamu obuli easy, you won't make it. People who pass through hard life, they drive hard body, bavuga emmotoka baziwandiseeko hard body naye nga n'obulamu emabega bubeera hard. Kakati obwannabbi wammwe Muhammad sallallahu alaihi wasallama nabo bwali bwe butyo. Basahaba ridwanullahi alaihim Allah basime era basaasire nabo bennyini tibaleka mabega era Allah atabalekeyo kuwonka nabo Allah akabagezesa bakaikakaire nabbi afiire obukwenda bubaine busirimukiralo nabbi sallallahu alaihi wasallam abaine akaguza Allah directly abaruho ati saha zino boona bakweka guzohara atwebembera batunga kazibuka ekizibu kya amaani abasaija Qur'ani bazikwatagambe mutwe kaikakaire bagenzero mbulemu hati Qur'an ababaye bamenye Qur'an baija bafa babatera bayingi asigarawo bake. Kakati baswahaba ridwanullahi alaihim ni bagamba tukoze tutya Qur'an yenu, how will it be preserved? Abali ebwicha bagifuneko, abali emasindi bagifuneko, lwali lukiiko, lwali lutuulo, lwali mu abasajja abaamaanyi okulaba ng'eno challenge tugiggyewo tutya. Kitegeeza nti success first of all ekwetaagisa ggwe okubeera ng'otunuulira bulungi nnyo ebikusoomooza bye biriwa, then otandika okulaba makubo ki ge ŋŋenda okuyitamu okulaba nga mbiwangula. Kakati baswahaba ridwanullahi alaihim mpaka we baatuula mufunze dakika zetuyina ntono singa tubadde n'obudde obumala ebyafa itwandibigenzi n'ebingi naye baswahaba batuula ne bawandika omuswafu olwaleero gw'olaba omulembe gwa Uthmani ibn Affani nebeeranga nabo baawangula mu ekyo. Abebitiibwa
okugata hadith okusuruza hadithi collection of the hadith narrations of rasul sallallahu alaihi wasallam nachira tchali changu kubanga ombaka sallallahu alaihi wasallam yogeranga bogezi abalize gambo bakihura ayongera bazekindi bakihura bakiteko munkora hati ba sahaba mukarni yokubanza bagenda bafa ajakarni yakabire miyaka 2 abasaje batandika kugamba hati abamanyire bigambo byo mukwenda kabatandikire kubani bahuwerekera tukozere tuta kururantingu tubigaruizo omukarni yakasatu na karni yakana ni waje abamanyi batandika kuandika ibigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam ni babaza ntinka nkai ya hali haji seka district kadhi Musa Mabanja na gamba akahura mtahiwe haji kitunzi na gamba naka haji kitunzi akaiya hali nanka na nanka mpaka omuntu na handika bantu 15 iwe sahazini baka kuiza bantu bafire baka gamanti tanika okutugambira ya bantu 18 nyumoku okusakulemwa ne olina akola riwaya na leta anti gundi ne gundi na yajja kugundi mu mutwe nga bakute kwasi mutwe ni batu yamba kubanga fave sawa zino ndoza tetwandi sobode kubanga zilzala yenyinye chanta wanya kakati bino nandi bikutte atere erondoza byandi badde bingi ngo inokogera abasajja shekhe ndoza nga bibiri ni batu yamba ko ni babiranga bagata Imam Bukhari na awandika sahih Bukhari bichichengeza ko okulaga muganda wange nti bulijjo wajja kubawa ebikusomooza byebijjo kufuula omuwanguzi bw'obidduka obusinguzi burugeo ewaffe wane ebunyolo abasajja abaleeta obusiraamu wane Uganda eri nvuddeyo nzijja nsembera kati ndi wano waffe baafuna okusomoozebwa e Buganda ng'obusiraamu okubusomesezaayo si bwangu ne bajja ewaffe waneeno ekijungute n'erinnya eryo liri eno waffe bunyolo Allah era n'ekigambo ekyo kya lunyolo lwakuba baakitwala okuba basajja abayizire niboza amakanzu gaabwe ameeru ng'agaseeka wange ne bagaanika kaakati abasajja abanyolo abaali eno ne bagamba nti hanu kijungu teiteiteite nti wano kizungu ddala kijungu te era ffe tuyina ebyalo okukakasa nti ekigambo ekyo kyaffe eno tuyina ebyalo tubiyita kijungu hoima waliwo kijungu emasindi waliwo kijungu abasajja abo bajje eno ne bafuna obuddamu ebunyolo kyengezaako kulaga nti baayita wanene okutambula okuva eri okujja okwekweka eyo mu nsiko basajja faa baakuliti nga abajungu teseeka abajungu te kumugaaseeka nti bakombekerwa kunu mwaitu kunu bunyolo nibo barugire bagenda kuli hati kuli babongera mu kubahereza kitinisha mashallah n'ekigambo kyaitu bakitwara ekya kicungute tongagiryanga kirikyakunu singa bakyuleire singa baasirika tibandi badde bawanguzi kakati obuwanguzi success is in various perspectives okusinziira ku kigo oyinza okubeera ng'obuwanguzi bw'oli si bwe bwange buyinza okubeera ng'obuwanguzi bwo ate nga si bwe bwange gwe ky'olaba ng'obuwanguzi nze njabanga atawangudde oli ayinza okulaba nti awangudde naye omulala ng'alaba atawangudde manya kino kino kikulu buli lw'omaliriza step number one wabaawo era ebyetaaga ebirala ebitandika ebiggulwawo bwe kubanga nnyumba gy'omaliriza n'ogiyingira era ojja kulaba nga waliwo byetaagisa obadde opangisa masannyalaze osasulira wamu 25 kakati ogenda sasula amasannyalaze biru yago ogenda kusasula ata amazzi biru yago ogenda kusasula kasasiro biru mulala ogenda kufuna transport akujja ewuwo okutuusa ku mulimo kati buli stage gy'ogendako yensonga lwaki nkugamba nti obuwanguzi si lunaku lumu wabula its a process akadde koyina okubeera nga oyitamu wekitiibwa Allah jalla waala mu suura gye yassa Imamu Shafi yagamba law ma anzara Allahu hujjatan ala khalqi illa hadhihi suura lakafathum esuura yagamba nti singa yokka gye yassa n'atasandala yandimaze esuura eyo Allah yanakuwalirako abantu n'atutegeeza nti tuli mu kufaafaaganirwa gwe nange tuli mu loosi n'alondako bano wammanga naga illa alladhina amanu wa amilu abanaakola believe
start working. Bwotata andika kukola, teri yajja kujja kuziikira muntu, teri yajja kusimira toyo, teri yagenda kujjayo. No. Ati wekitiibwa Allah tali kecho nti olina kubeera ng'ovudde mu famire fana nedda. Kwe kubanga ebyafaayo bingi bitulaga nti gwe mutima gwo kasita weewaayo. Allah yagamba tuli mu los illa allazina amilu. Bimaana nti abanaakola bw'onaakola lw'otagenda kubeera mu kufaafaaganirwa. If you're not working, there is nothing you're doing completely. Kakati you're a loser. Mu Qur'ani unachokolawo, mukusoma hadithi unachokolawo, mukwekulakulanya unachokolawo, in self development gwenga gwe personal development yo unachokolawo, ovenga tojo yamba lo mwaka guli neguno yeyo waliwo abantu ngo manyi ne bwakwata omuzina ngo gama agenda kusoma waswafati tumumanyi waliwo omuntu akwata kwati spanyoyo oyo agenda kusoma sura tabbat yada teri kirala tuve tugulindo labe nga tonna bana kutandika nga bategededda. Why should you be in one point like this? Challenge your mind. Tambula, genda wano. Gweno itao nga baga man, oyo gundi ya genze, umotuka ya gundi. Oyo gundi ya genze. No, your formula should change. Bobo na wangula. Olide. Allah ya gambo, rimulos. Wori wenyini. Even if it is your business, and you are doing business, purchasing and selling in one way. Mungeri emu gwe jokulamu business. We bare miaka 15 jakubo vudemo field. Be innovative. Oino kuberanga bulisawo hii ya chovulaba Allah gam illa ladina amanu wa amilu salihat. Na yongera kebiralanga bitu jobira ba masu. Eye sura nkulu Allah yalonda mabatagenda kubera ba losers. Bebo kaba kozi. Abakozi buka. So there is no option. You either work, you either strive or you lose. Teri yo option ndala. Mahadithi yo mbaka sallallahu alayhi wa sallam. Mahadithi ezimu ku hadithi ezitu kubirizo kubiranga. Tukola, nuku wangula, ukufaye nyo nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yatuwa opportunities. Ukufaye kulaba opportunity buli. Allah java akwade. One of my friends told me the word poor means passing of opportunities repeatedly. Every opportunity that comes passes you, which is just what you quit at you become poor. Which is just like that, na ye, go which is just quit at you, which is which is just no choice kolao, you become poor. Maka sallallahu alaihi wasallam, muhadithi eno ya gamanti, ightanim khamsan, kabla al-khams. We are going to be angusi, koise bintu bitano bulungi, nge bitano bilati binna wakujia, koise obulamu bwo, ngatona fa, kubango kufa kujia. Kuhisa obulamu siha kabla almaradhi bubu chasobulo tambula kuhisa obudobo ngatuna nafua kubanga hivyo na bimu hivyo obulamu kuhisa obudengo inakasente bahaja haba inakasente uvimu wano masjidi omuntu jalaba na gambe yu masjidi ngabula bie ulugudo wano Sheikh Musa Baba Anja Road selega sekyo kirali murunyo roba gamba e kirali oredda kitayireo ngo china sente zino kulabikako kubona aba successful kozesa opportunities bulunchi babera muzikiti nibasa ba sente bonani wajja 10,000, 10,000, 10,000, 5,000 ni we unya abagula mafuta tibalimu abasa sura mu dollars tibalimu we wao walio sude dollar muzikiti olide kozesa obulamu bwongo inaka sente ngatuna bakwavu wala obulamu bwo ngo ino obudde ngo obudde tibuna bakubiranga bukuvaaku banafi mukirize nduuza iyo introduction ebamala okutegeera obuwanguzi kiki then mbawe biki ebijjo batuusa ku buwanguzi twetegere izo obusinguzi nikyo kiraha sike bizibu byawe byona nibyetaago byanyu byona byemwina biteke maiso ati nkuhe ebintu 10 ebyogya kutomeza kulaba mubizi bwebi sikeri genderwa byawe byono ogonza gure motoko ogonza kusoma ogonza graduating ogonza kuindra home kamwanyu ogonza kola ki ogonza kulia kurungi byono ogonza omsaiji ogonza kuswera ogonza kuikana mukazi wa kurungi oine byetago biteke hameza sazin oine bizu biteke hameza ebizu byebe nabiwandike kati mu bwongo bwa wuli tani ko bisetinga kati ngenda kuwa
ebintu ikumi ebikuleetera okubeera ng'owangula. Ekisooka namba wana la ilmu, okusoma. Okusoma bannange, olowooza Allah lwaki yanditumye omubaka n'amulagira Jibuliiru mugambe ikra soma, niyekwasa era nga bwe mukola nammwe, nti simanyi kusoma, ebintu ebyo bizibuzibu sibimanyi. Yamuwa option endala, fagatahu ghatatan qawi, amusembera busembe soma. Mirundi esatu n'amanya nti wano tewaliwo okusaaga. Bw'oba olowooza nti ogenda kusoma bw'osaaga, omwana wo alina okusoma. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, abamanyire n'abatamanyire bakusaaga kuingana inga. Study, soma ekintu okitegeere kizibu kino, ekizibu kyetegereze bulungi, ekyetaago kino kizitowa ki, kyenkana ki, kineetaagisa bbanga ki. Okusoma, kola research ku kintu, si kutuula mu kiraasi naye ne wano wennyini. Okusoma nife tubeeraawo ng'omuntu tafaayo kusoma. Okusoma nambe emu ku bintu ebigenda okuyamba ebizibu, kubanga ebizibu ebisinga byonna biva mu butamanya. Bwekyolabanga ekizibu ati kibeera kyangu, naye kasikyosoma oweekitiibwa Allah ajja kusaasira ekisooka mu buwanguzi bwo wano ku nsi, n'enkya ku akhira ojja kubeera nga oli step esooka ery'obuwanguzi. Okusoma abamanyi abaabeera okumpi ne nabbi sallallahu alaihi wasallam kye baalwanako bonna kumuyigako. Bwe yagenda nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agenda e Madina, baasooka kumuleetera basomi. Huzaifa ibn Yaman mama we yamubuuza ekibuuzo, namugamba mundhu mata lam tara rasulallah wakumaddi olabo mbaka sallallahu alaihi wasallam, namugamba ennaku bbiri. Namugamba omanyi otyo bawalo hadithi gyayogedde, bawalo ebigambo ebyasse, ani anaabinjigiriza nze? Namugaana okusula ewaka n'atambula n'agenda n'agenda ombaka sallallahu alaihi wasallam, amusanga yaumu saawa za isha batuddaawo ne baswahaba sallallahu alaihi wasallam, namugamba kum walaka aljanna wali ummik, situka Allah kuwadde jana ne mamawo. Mu nyumba yaani gwe gy'olaba mu baswahaba nga tibaasoma, Abu Bakar ayina omwana nga yamutendeka baana mwe bali, Aisha radiallahu anha omu ku bamanyi abaasigalawo naye nga mukyala. Gwe oli looya, omwana wo mu nyumba yo waliyo, oli driver mulungi waliyo, gw'oyinayo waliyo, gw'osigazaayo mu makaago, gw'otendese. Eyo namba one. Ekyokubira alqudwa alhasana, get your model, genderwa funa omuntu akuinspiringa, funa omuntu akuzaamu amaanyi. Ekyokubiri tunga omuntu owokkopawo, ogambe ngonza kukora nkananka, ngonza kulubata nkananka ya mulingo yali basiremu. Ekyo kiri kintu kya kabiri mu bintu ebijja kusinguza omuntu. Ekyokusatu aliman alqawi, okuba n'obukkiriza, kwekkiririzaamu, kubanga your first enemy is fear. Newe bango badde ogenda kukola ekintu kyonna naye kasitootya oba tokyakikoze. Badriva abavuga emmoroka ez'empaka kasitabanga tibatya, kasitootya ne bwoba obadde olina obusobozi, baita okatiina togenda kukola. Bwoba otiinire kutandika tolitandika, oba okutiina king road business tolitandika. Omubwongo, omubwongo bwo obwongo bukwata ekintu gwe ky'oba olina. Ibn Mas'ud yagamba ma dhannuka bi rabbil alamin ma dhanna ahadun dhannan billah illa ataa Allahu bi, gwe ky'olina mu bwongo obwo Allah kyakuwa. Nti omuntu yenna kasitabanga amanyi ife wano Mungu yatugerera bwe tutyo, tuvudde mu famire bwetyo, tulisobola ffe okuzimba tulikola. Bw'oba wekkirizaamu era ojja kukola. Namba nnya al akhlaq al hasana, empisa ennungi. Anga omuntu oyinza okuwangula omutuuka yonna gy'otuuse naye empisa ne zikuzza wansi. Okolagana otya n'abantu? Because connectivity, connection gy'olina, enkolagana yo n'abantu kye kimu ku bintu ebisinga okuwanguza abantu. Tuyinza kuwangula wekka naye oba olina abantu b'okwatagana nabo, then osobola okuwangula. Obufunze ekyokutaana dduwa. Bannange waliwo ebintu edduwa byekola nga tibiyinza kukolebwa ssente zo na magezi go na kikaakyo, naye nga Allah yekka awo yabaakuttewo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam ne basobaye baagamba nkunna naduuhum
بالنهار طابا كولانجي مسانا وندعو لهم بالليل غينغا امامو ويغالا بانتو ويو زكا وليو زوكسيكيشو نو بسابيرا الله بغامبي بنتو بزيبو وليو تسيتي سيو فاميليو جسابيرا مونو ستيشن جتو جنزي موينزيبو وبولو وزا تويس غاميرانغا كوبيرالا الدوا اكولي بيرالا ابيتا كولي والدوا التعاون ekyo mukaga ta'awunu ibadullah ta'awunu cooperation no kukwatira awamu toyinza kuvuga mmotoka yo nojeyoleza nojivuga nojekanikira nedda toyinza kwegulirawo geti ate novuga noyano damu nogalawo enkolagana bannange finna tuina kugendera awamu mu maso olide ate buli butukwatagana ebintu byanguwa bugena wanehoi mukunywa chaye chikopo jya kisanku 12 nebo tugamba anti katukwatagana abantu 10 ne tugula lita 3 ezamata nobala ne sente zetu koiso kufumba uja kwesanga nga chai tumnyoide ku 5 tiba kulimbanga buli bwe tujja bwetuti ne twegatta okole ekintu expense yacho chikendera no chifurumira ku mubwangu kakati okukola gana chechimu ku bintu ebijjo kuberanga bituwanguza bitongole byegatte wam bamanyi byegatte wam abantu begatte wamu eyo musanvu attakhtit enteekateeka banaffe tubene enteekateeka olide titulinda bintu kutugwako fene waffe mu bwali mutuine ebizibu bwe twatunatera otuuka mu dhuhiya nga tuuka tukaba dhuhiya tusonde sente za dhuhiya ente nengoli abadde ayagala kukibala balance million emu jigabanye emu divide by 10 titwetaaga ki ngubala bala munti mitwalo emekejo 10 tuzikunganye 10 mitwalo 10 buli mwezi 10 nga muzitema mwera amuga tusiteme mwe nako ezili mwomo mitwalo 10 tutememu divide by 30 netagisa akinte mitwalo 13.5 roughly ogene kwesanga nge 13.5 nyangu okusinga milioni yogulente bokola takhtit bokola enteekateeke nunchi owangula Butateka teka to inawangulira namba 8 azad entanda bayuna kantu kokora yo bulikiro ba era ina kantu kokora bulinaku site ko chimalize munundi gumu naye mpola baita azad ne muslimu nyine ne obyaga kusoma Qur'an wete ke contents nsoma raini 5 bulunaku namba 9 aswabur uyagalo kuwangula Nengoro wozo gena kuangula gwenga bolo wozo anga temuli kugumikiriza biveko. Obugumikiriza wekaguze bizibu nkali bitali. Okuindula district kuiruka handi nkali bantu wabibatali. Hanu bakulemeseza boburo gabarogo bali nkali batali. Ntiba kumbaza munombi rugiremo nkali batakubaze no munyaro no munyoro wawajja kubaza no mukaba ijja kubaza ebizibu biri buli hamu. Allah akabiteekamu oina just kuba mugumikiriza. No gamba kangumikirize nkole. Eki kusemba yoni kiyomba gambirege, ektinamu alfars, kukoze sa opportunities kurungi, kwa chance zewa kuhaire kurungi. Ebye bintu, nibye bintu, mubintu, ebye tro muntu kubana asingura. Mensi wegente dakika, kani nyazibara kurungi, makumi asatu wakubura yo egyo, emu yonka, obwire bwange uwebu hoire yo, akunyi akazindaro niwenta kurura, nkusaba Allah inywena bafore basinguzi. Kandi bunyoro yaitu mukama ruhanga gisinguze tukusaba mukama ruhanga bateka nizo mukoro gunu no murundi gundi baongere bayije nabo Allah bamare byetago byabo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh shekhe kimbuktu sebo tusimi de dala nyinyi dala olomusomo gwafe ate abasose bonna bansanyusiza kubanga obudde bwebo bannanga bayinza kubanga wali wali n'ekibuuzo mwebyo ebisomeseddwa nkusaba nti beera nakyo kiwandiike kapapula osobola okufuna mukyala Aisha Shatura Nagawa oba Mariam Businge oba Bashiri oligwe mulaba mukyenvu obenga akapapula ako okabawa ekibuuzo kyo Insha Allah.
tenti yeyongedde okuba nti no ejjamu ebugumu atera n'omukolo. Mukkirize era mbategeeze bannange nti RCC waffe omulungi Haji Badru yatuuse dda era wali. Kitegeeza nti ebyokwerinda biri gguluggulu. Sigenda musitula, mujja kumulaba mu kaseera ke gye kali. Kambongerero bategeeza nti bannaffe aba TASO, the AIDS Support Organization, TASO Uganda, branch yaffe eyemasindi, webali wali bagambye nti baagala abantu abasoma oba abakulaakulana era abakola nga balamu, manya oyimiridde otya, tegeera olwaleero oyimiridde otya, totya, gendako wali mu muyembe wali awolengera emmotoka, aba TASO webali bakukebere, kesi katono nnyo akayiso katono, oba si ekyo bwebanga gw'omanyi w'oli genda bongere okuba nti no bakubudaabuda. Bannaffe aba TASO webali. Akantu kaffe kali ak'okunywa kange si kafu kange zikange kati nawe kafuukekako nyogera okugamba nti bwebanga olina ulcers tekikugaana kukanywa, owa ulcers akanywa wadde kalimu akatangawuzi katono naye owa ulcers akanywa, wabula gwe owa ulcers bakusaba osooka kubaako k'olyako, tozuukuka ku makya tolina kewaalidde noga nti nze kankeemiise kubanga kawooma ate eddagala baako k'osooka okulyako katono awo nebonywa nga bw'oyagala. Uganda Revenue Authority webali nyonyidde. Tugenda kutegeera ku bikwatagana ku musolo, omugaso gwagwo, lwaki wandibaddewo omusolo era byonna tugenda bitegeera. Njagala awo bategeeza nti omwana wammwe Commissioner of Police Haji Suleiman Kirungi okuva Masindi naye waali yatuuse dda era nja kubanga mubalaga mu kaseera ke akatufu insha Allah. Mpozi n'ekirala, abasomesa baffe bonna bwe twabagamba webali era kigenderere okuva gye ndi okuba nti sigenda banjula bobo naye nga bonna webali kwe tunulira tenti eno nga bwegumidde insha Allah. Right now tufunyeyo obwedda buli abaako kyayogera, aleetamukko olunyolo, aleetamukko olunyolo. Kaakati noona agenda okuddako yendoze ettundutundu ly'omusomo gwe gwonna ligenda kubeera mu lunyolo. Ettundutundu ly'omusomo gwe gwonna ligenda kubeera mu lunyolo. Abanyolo n'abanyolo kati mwena mumutegeere. Sheikh Abdul Aziz Bukenya Kimirante Kimiranjovu. Abashana nga batidde nga nti enjovu agisobola waamirire ente. Sheikh Abdul Aziz Bukenya Kimirante ye musomesa waffe. Sebo tutandikira mu lunyolo, osomese mu lunyolo mu luvannyuma fe abamanyi Oluganda naffe otukyusizeemu insha Allah. Faddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة بعد والسلام على ذا الخلق الحسن صاحب الوجه الأنور محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه دائما إلى يوم سنقوم أمام ذا الجلال والإكرام. أبدوا الله سبحانه وتعالى بتدين تندي أما تندوا الله تبارك وتعالى تبين كدي بتوغلكو الله أتينا تشمكواتر الدي afula omwana omuto akuliridde n'afuula omuvubuka omukadde, siteegi zonna Allah azigatta n'ajjamu abalwadde. Mu balwadde n'abalamu mwajja abafudde
tumwega ilila Allah subhanahu wa ta'ala oye yatutondere byokulya ebiwoomu nga lumonde mwattu tabuuzibwa bwabanga akujjuludde ne bw'oba afande tumusaba so okusaasira ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama mwamukowadda eyajja n'eddiini ejjudde bangi baali bamwogeredde abandi baali bamuvumiridde yafuba okulaba nti abasanyusa n'akatono ke yali abaleetedde bannabunyoro nange njagala bakakasa nti siina nnyo kipya kye mbaleetedde na buli abadde akisuubira aswadde amma abaade ebyo nga biwedde wakati mu kumutenda Allah ekyengera ky'olunaku luno bangi mwakirindirira naye ate ne mukungula olw'okuba nti kye baabateekerateekera ky'ekituufu kye mufunye abange kukola mu mbeera yonna era zinnakuwala nnyo buli wendaba omusiraamu yenna oba omuntu yenna alina emikono n'amagulu ng'akyatuuka ku muntu n'amugamba nti owange mpaayo olukumi ng'asobola okukimira ebidomola by'amazzi bwe tutuuza abatudde mu maaso wano n'ettenti ezo ne tugamba nti buli omwanyumyeka gye nvuddewe ha oyinza okuwulira ebigambo z'okulya emmere nakimanga mazzi z'okusoma nanoganga mwanyi nze ebyo byonna byali bitegeeza kukola okukola kwalagawala n'obusiraamu bwennyini bwe tulimu olwaleero diinu lamal diini yakola ki yakola era omusiraamu yenna atakola twebuuza kiki yanafuirawa kyobola wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mu suratu tawuba aya ey'15 mwatugambira wakuli imalu mubagambe bakole akimye amazzi okufuna sente akime bamama mutudde awo mwoza ngoye z'abantu mu tawuni okuweerera abaana balina zi digiri wakuli imalu mubagambe bakole ki bakole kyovola omutontomi omuseka Bukhari amwagala nnyo yagamba nti kabaseke naye nga nze bwe nkola ki bwe nkola nga tafuddeyo ku ki kyonna kye bagenda kwogera akola bifaanana bitya nze nnyina eŋŋombo yange kagerekeni omusajja ali mu spare mbeera nnyoeyo mu oiro bwe nva mu oiro wange eyo n'ezija netegayo kanzu enjeru ani ayinza okumanya nti etaano gye nnyina mu nsawo nagijje mu oiro tewali wakuli mukole omulimu gwonna ogukusaze mu maaso nga gwa halaali totya toswala lwa balala lwaki bw'oba toyinaamu kasente ate be baseka nti wallahi gundi yala zimukuba kati yala lwaki zikkuba nga amazzi abageetaaga ku kyalo we bali genda okima amazzi ofune akaki akasente kyagambye nti fasayara llahu amalakum allah emirimu gyammwe ajja giraba n'omubaka agirabe naffe abakkiriza twe nti ekisajja kibadde wano jjo jjuuzi ne wallahi kikoze sente mu kukuba amatafaali si bwe kiri babayitako ba myaka gyammwe nga banyoola emmotoka obukadde 2500 n'ogamba nti abasajja boonoona naye nga musajja ffenna tumumanya akuba amatafaali ku kyalo wakuli imalu mukole teweegaya tonyooma sayizi yo abakyala gye bali nga ba an ladies ng'emirimu egikolebwa omusajja omusanga agikola juuzi nalinda bakatambi ku NBS mukyala ali mu bitundu by'ejjinja ali ku boodabooda ne siteegi alina n'okuwandiisa awandiisa abaagala okuvuga era ali wano insha allah nga tolina mulimu ng'omanyi booda oli mukyala genda kuba ajagalako bakyala bokka naye ku booda y'olukumi aluleeta 2000 omutwalo eyo tajja kukola ki tajja kubba allah kyatugambye nti abange mukole byonna bye munaakola allah akola ki ajja kubiraba nga bwe mubikoze naye na bano abakkiriza bano be tutambula nabo bano baseka mpaayo omutwalo abo bajja kulaba nti n'omuwalimu akola ki n'omuwalimu akola
Mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama njogera yakati yatandika okuyiribanga muto butwale ekyokulabirako abakadde bafudde tunaweza myaka mukaaga nibagenda ku myaka gyo mukaaga mito natandika okuyiribanga wa myaka 10 naye kisibo kiri Sheikh Bukhari tambula ne kojjawe bagende mbusubuze okunakola bwavubuka mubuka mbwati atusa afuso musajja agenda akolera omukyala Khadija oluvannyuma yafuuka mukyala we naye nga asoose kukola lwalira abavubuka twagala tuwasa gakangene nkola akanyama kuze n'ekirevu nkisanirire n'omala okisanirira bulungi yagala mukyala wa myaka 45 gakusinga emyaka 25 era obutamulaba nga butambula omwana yakazanyae musikiti naye nga kalina ekyokuyiga gye tuli Vuka kanti owange mami buchango mpasa nkoye emere njifumba mbudde bodda tolya engwezo zoza mbudde emigo kuoteko nkuba nakusango ina kachi muvuka nga yayogera ebyo mwana mulenzi myaka 2 mwebili abuzo mchara myaka nkaga nakusango ina kachi byonno bifunyirwa mukisa gwangwe najja na gombu fumba nero vuka tulina kukola chi tulina kukola akadde nga kachaliwo Chovula Allah subhanahu wa ta'ala musajul mulk Allah tulaga ntienensi ngabu ya jitutera weyo naga batujiraba ziri nsozi wano musetwe wali kasere ngato wanaga Allah bu ya jiunda ya kanti huwa alladhi ja'ala lakumul ardo dhalulan famsufi manakibiha wakulu mirizkihi wa ilaihi nushur elase nga seka tekaba decadent kakusoma wasira mbade ngenda bata wagende munsene ndabia zibuka buka wali Eromwa unakuwa tajinya nari kasuka wali olabwe situkata Allah situsembeleza kumpya runavo mwirimu insha Allah omwali masemba yonga fena tukamunsenene uko nakola huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan ensi Allah tabaraka wa ta'ala yajifura nga ngabwojira musetwe kuliko obusozi kuliko ki najalirira bulungi nnyo natukanti from shoe fi manakibiha mujitambulire ku mugongo gwayo kuno asobola tumama ambavuni kateme asobola genda mukisenya agenda simbe ya mayuni asobola genda kulusoza agenda tekayo kalitusi wakulu mirizqihi wa ilaihi nushur awo nurojo kulya kumuyemba oguli fresh Tuba dewa haja tuwali Allah nenyo kajuisi ninganti alhamdulillah nebibala abidima wano. Nika akati Allah nsaji tutuele dewo notunula wano nsiko wali nsiko wali nsiko. Nei seka Bukhari chapa cha wano uchiba wechilinzi wampeko yika 10. Zije insha Allah nsimbe kasori. Au na mukole emere mujirime. Botambulo ro inogende Kampala buza bana abafude tokerya mitwaleji etano abagalina kati bali musente tamanya ali Dubai tamanya kadama wallahi enkotozo chikumi nozitema murusuku nozitwala mchibuga e Kampala uvayo nga toyogere bwako busa babu 10 na lidika bakomye we hoima sento ina nkumu okuko nakola Allah esiga byajalirira Allah tujikolere ko mirimu nate fetononira ko nyononere Allah riziki ne baraka nabijamu nsiye bana barijemu tugenda kugwamu amanyi mukola tugenda kulyanga betukola byonate bichavayo ate okwejusa kugenda kudda jetuli baduba Allah tabaraka wa taala Ensiyo ka Allah sidi atabenkeza fukolera ko byonnabye tukoze wabula Allah tabaraka wa taala namayanja enyanja nene zemumanya obulungi n'obuyanja yanja bw'obutontono na dovuli wanu mu Afrika Allah nabona abugonza rwalero musubuzo omukuku tivwa subule China seka Bukhari mali itakuchi kunyanja Allah najigonza nata kwa majigonza bugonza nakati nempute zikola chi
Ezili mnyanja tuzikolechi. Tuzirie. Olabo mufubi wadi musente. Ani ya gobe la diweyo. Wachitibwa Allah. Engegazi tademu. Emputa mwesiri. Emale mwesiri. Guno ganti ya a. Chovola nzaba vubi mbaga la nyoseka. Bwaba dia sente ya abu. Bajiri ya chivubi. Ganti kandye. Kasita wadi wenzija sinza akolachi. Sinza zisao. Bekele kula katimba. Wadi ofube. Enchotu arenge geyo jitunde. Olia jenga mweta avujoli. Abange baduba Allah tabaraka wa ta'ala. Okola kwala gawala. Allah tabaraka wa ta'ala na kusoso waza no kusoso waza. Chovoraba. Mirembe jise jono one kabuono onesi. Ngaji nejefe. Nosange wake wali abana kumi. Baina yikazeta kasatu. Bate sabazi tuunde bagule boda. Bafuno mtuwaru mtuwaru. Tetuke inti wa boda takola. Ah. Na ye, yike ezo satu, sengamu kera kumacha, nemuzi simba ke mwani, mathalan, oruvanyu maruemi ake bili, mbwa mfana na mutia. Sengamu kera kumacha, nemuzi teka kwa rusuku, oruvanyu maruemi aka, mbwa mfana na mutia. Abafu abafubu kamule mekubela bangalubu nani. Temwe nyoma, mukole nyo, echigenze wala luachi olabe ni swala mwebe wede batu gamba kolachi genda kuno nyari zikikola fa idha kudhi yati swalatu fantashiru fil ardi e swala mweba imam ama tumba genti ya haa kati swala wede udala genda okore neosanga udala kusubuhi na maladuha na umusanga ukuduhuri siye muazini na umusanga ukuasiri kumagaribi isha nekwa na kunyumize mbozi ngaruwa cheche misana tachide mchikope chegulo ne mnyumie mbozi itaka tulimbisela vya World Cup seko msawa muendao msilamu anyo chikope chobuji echiraba mbu Faransa wana wa Faransa basa mbu mpira nenge chokula chechikosechi chechibuse fa idha kudhi yati swala swala wegwa fantashiru fil ardi wabitavu minfablillah. Musasane kudunia, omutembe ya gende, omufu ya gende, omufuzi wa teksa gende, owaboda genda, ayuzi mwe kuchalo genda, akule muoteli genda, Allah chategeza. Bakule mbezaba ya garubu siramu, nuwa garizobu siramu, ebiru njiba Umar ibn al-Khattabi radhiallahu ta'ala, nembo baji kwa tanga. Vanyu maruswale kwa chimo zikiti, boko nevu gamsaja mkulu mchala, ya gara kubah, boko nevu gogendo kolechi. Ogendo kore. Naro vuka tuwe tudeke misera bine nakuzino. Tetuchia ya gari la dala kora. Amani tugaina. Omukisha tugaina. Oza ngani ya korecho. Inze. Nomu vili guange. Nkumama tafari. Inze. Nkorobu tembei. Mbaki sasalama tia tembe yako. Ate gwe musaiziyo gwani wabanga mbaka Muhammad bumogera konga temmutegera mutegera mbaka chaguranye mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nakora mbuvubuka bwe afuwe kulaba ngabuli chimwa chetu sako eroro embera yo butayagala kola nze kamba wa maulire ndi akhiri matwafu abavuka bacha tu wasanyo. Limvukari wanonga tuya gala kolo limusajia. Bacha atuwa sanyo. Ate tukweze netukira mkasera. Aka modern world. Mkade wangoya atero kogila kukukede TV. Ense kuze katinawa chala bavayo. Nibajia katuli na bumu fieldi. Siwa chiri. Mumanyi kwa chava. Eh? Mumanyi nsonga. Basajia utagala kola na bukodo. Sengaba chala kumukate gede. Mwandi wa demu ndawa mungeri enja ulo. Na yobu chakala kona nobu kodo. Nebava yoji makorachi. Nebaja mufildi. Uruwae wetu nwa wetu noto ambuza amaso. Inzo sangawa ni mboto kenene ebei. Nga ya mchala. Siwe chili Sheikh Bukhari. E mboto kenene. Wano waturi. Uruwae lero.
eyebbeyi nga yamuki yamukyala kati noga sibu wange n'omubiri gonna mwana atambulira ku boda ate ffe bakimira nte babisati tukoleki nam naye okola kwammwe ng'abakyala n'abaami tukuwagira era abaami kano ŋŋenda mmaliriza mbawo akalowoozo insha allah n'akategeero gyondabe mu ngeri enjawulo insha allah omukyala n'omwami okukola kwabwe ate kwaleeta obuzibu twasuulamu ennanga lamma alimu ahla alfisqi wannajaasa bannannyini kusaasaanya bwonoonefu mu nsi n'ogitabangula bukasita baakitegeera nti anna al um maama awaka madrasatun tuallimi l atfaali l adab essomero erisomesa omwana enki empisa akhrajuha min al bait bamugamba nti ve mmanju jangu eno muddiire wali ebisava ne bamwejja awaka nomuleta mu fildi yokukola washaggaluha biianati zawuji ne bamuyambirako ddala afuuke bize mukuyambako omwami fi kasabi l amwal mukuŋŋaanya ki esente ne wallahi newe mwava emmanju mwasigaza mugamba nti akasente kamwina kakikazi nze nkyakinoonya na buli kati insha allah onnawe nkikwatirako kijja kundaba kamwe tekalabikako shagaluha bamufuula bize biialati zawuji mukuyambako omwami fi kasabi l amwal mukuŋŋaanya sente ne batamulekerawo kaseera konna katuulako waka kwogerako na baana wawadhau makaana al um ate ekifo kiri ewaali maama baateekawo ki afulamun sops abakyala mwenna wano mumanyi obuzannyo obutambula ku tv ate kati naffe abasajja twatandika obulaba kuba nyina haji mukwano gwange seka bukhari world cup weyatuuse haja tinamugamba nti nze saawa satu mbanda bakazannyo tv bayinezi mu ddiiro eya haja ebeerako world cup eya haja ti eri wansi awo ng'eriko kazannyo ate haja ti yalina okuwulira eddoboozi afulamun sops tuwadhiu shariatahum nga zinyonyola enkola zaabwe wa fisqihim wa ifsaadi khalqi buli kwonoonefu konna ne bakateekaawo kwambala bubi byonna juzi nagenda omukwano gwange ampise ku kyemisana ne ntula mu ddiiro dde naalina amadiiro asatu naye mba ntudde omwana najjananga nti jala kulaba tv sohaba ne mugaye kyemisana kinsanze kabalaza simanyirwa mwana firimu gye yali agenda okulaba ng'ate obunyonyofu bwayenyonyola bisiyaga abo be bagenda okuba abakozi abaana abo banaakola tuwadhiu shariatahum wa fisqihim wa ifsaadi khalqihim soopu ze balaba zinyonyola bwonoonefu bwabali abaagala otujja kumuki ku mulamwa mpisa envundu ennyambala embi enneeyisa embi na buli kimu kyonna eky'obwonoonefu naye era repercussions mwenna muziraba abakadde mwenna abalina abaana wano nkakasa niwo oli awo tomanyi mwana wo kakyayambadde oyinza okuba ovaawo bwoti ye naateekako ezikola sente muzimanyi ezikola sente bwebwali obugoye si bweyo atera obwogera babwyita bebi jangu ondabe naye olukateekako bwati gwe maama oli kampala okola oli oyima mu tawuni okola ne baraka allah n'azijja muki mu bizinensi zo eka wafu okola tukole wakati mu kukola kati tuli muluwummula era mujja kuwuliraana aboogeza abamu nga baga nti mutambuleko n'abaana bammwe bagende balabe sente gye ziva mwana mutuuze ku dduuka alabe sente ozikola ki ozinoga otya ozijjayo otya n'olwokuba nti tukola allah ne tumwerabira ebisigadde byonna tukola emirimu gyaffe temuli allah kati allah naye n'aleetawo empewo kibuyaga baraka n'avaawo sente mugenda kuzijja wammwe law anna ahla al qura amanu wattakawu singa abantu mmwe abehoima mwategeera allah
nemutya nokumutya la fatahna alaihim barakatan minas samai wal ardi okasori yandi badanyirira olunyirira ne paini yandi badakomeri wansi walakin kadhabu kastamusulirira allah akhadnahum bima kanu yaksibun namwe allah bakwatira kubye mukola bamekako mwana abachali echencha fetwe simye tuchilia wa hajati tuchilide tuchilide haji fetulide echencha nemwe bamekawa na abachali echencha ngori echencha echemisana echeggulo banji wano muli kuhabo wallahi kwata mazino gateka mwa majani no iwamu mjaja no tabula gendo buze basajja bakulu yanywanga amatanga temuli tondo lya tuzi mwana abasinga muli kuhabo chemisana mukinyura mukikope cheggulo munyu myambozi tagala kola na utategera Allah mire mujafe hilo mbadu wa Allah tabaraka wa taala mudachike tano zine sigadde yoseka Hamza Bukhari kanukiriza nkaiseo abachala kagirike muri nti katifena tukola mwanya akola no mchala akola chi abali aonga muri bafumu ngero ya gala makago atebenkere waniko mukono ngoli mchala makago Allah mwabako wadda tuchusemu tazina abavubuke mvumulo aliongo ni mchala Allah kutabenkeza makago nga no mami no kolo kola wali kwa mkono tufayo tukenda kuwa wadua insha Allah kanuka tipu kamwe bobe laongo ni mchala okole lango ya gala makaga tebenke debi no wamanga bikulu ngeena bawa kochi bochisime choku bilo jaku nsangano insha Allah nchikubulili omchala ina kola kumulimu kwa na nga gala makaga sigale matebenke wabana wa mtegira no mami wa mtegira bino wamanga echisoka Boba kusasura ngo musala ngo mchala. Tambula straight gende wa mwami wo. Nga mazo kulia chegulo. Mganti haji wa sasude. E million ya jikuato ujimue. Bwamalo kujimua haja ateme eteme. Aganti haja tukwata kabili gasharia. Ejeta nteleze mviri. Omala taina angato. Na yata anoga mubele mu. Makawe gajyo kutebe nkira. Kwa akhiri mataf, bionabi wetago genda bisabawa. Genda bisabawa haji. Liza ni abachara, abamama, abafawalunji. Hayagala makaga tebe nkerengo, ni mchara mkozi. Buriwe marukula no balancing, asente zituari wa haji. Haji atetenka nyeze waka insha Allah. Barakallahu li walakum, wanfani wa iyakum, wakathara Allahu bi amwalikum. Nsigade Abdul Aziz, Bukenya Chimirante. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kante kale keka. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahamraz. Aha. Sheikh Hamza Bukhari. Ne company yonaji studio na ajirete hoima. Muli wano mwine iba tawanya. Indwa de. Vichibyo na. Edagala seka alirese biidnila. Ahamraz. Edagala alirese. Era nja kusaba. Una una sheikh njaga robele kumpimpi. Dagala weli. Tuwa gala bantu chikumi abasoka. Bionedu kutawanya alusabi chibyo na sheikh abikolako. Bidnillahi tabaraka wa ta'ala. Bantu chikumi abasoka, mseka wadi discount. Seka balite satu satu mifuchetano. Insha Allah. Seka chikoze, chachimaze, insha Allah. Tuliku TV. Bejibe satu satu, khalas. Mifuchetano. Ama nye ntie bidi ajibawa dilillah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh. Abdul Aziz Bukenya Chimirante omu kubaseka bamwe ku Salam TV ku NBS atero omu kubaseka bamwe mumase yo insha Allah alina chipia alina etu lyayagala okutusa bukululira era mbasaba hana ye nsasi doya ataze ate nsasi dagenda okugenda bingi byajjo kufirwa mubimu kubyo mumase yo barafa ba royal milk ngabe nabagambe ruli era mbategeeza tibasaze buli yennajja n'abaana mubayite bonna buli avaawo n'ekigundi ekinene kipakiti ekinene ekya yogurt kati kisinziira kikyoyita obunene nze ekikonde kyange kiyinza okuba kyekinene waliwo oligaga nti anze ekidomola kyekinene ego kyomanya ogenda kuvaawo ng'oli mu ssimu ne yogurt okuva mu Royal Milk omu ku directors aba Royal Milk ateranga representative okuva mu consula oba mu kitebe kya Oman mu Uganda Prince Ali Kachope Kabarega wali awo insha Allah tujja kuongera kubanga
tu mulaba ali kachope kabalega amungeri yemu banange mbategeza nti mayor wa Hoima City tulina ye urukata nzo kuamba arua of course bwabanga mayor taliwo deputy mayor nga wali kiba kitegeza nti mayor tulina ye kakati yeye kagwe ngendo okusaba mukadde kano na wali asituke bwati tumulabe oluvanyuma mbabulire kiddako deputy mayor tumwe kubugalo tukwebaziza deputy mayor webale kwagala dini ya mwe y'obusilamu inshallah so deputy mayor walinyo ebikwatagana ku kalagala ka Mraz akoko ayongede nako na mustamp director na ngamba nti akiriza emitwale 33 toji jayo kati kuzinde etera time yayo weri right now katutegere kubikwatagana numtaro kujeko kati ebiri okakasa abali wano mwesime kahamurazi njababu lya chekajanjaba abembalala kati bakuba masimba abagambe 3 abamu ne bagula abalande batagula kati otwogera bakuba masimba abagamba 5 teri kusala ko mwe bagambi ebiri so mu butufu egwango kutambula obulungi twetaaga abantu abawa omusolo okulaba ebiyo na ensinga bwekulaakula nnyo enguudo n'ebirala omusolo naye waliwo ate n'ebirala era ebikusike Hajjat Hafsa Seguya okuva mu Uganda Revenue Authority mukadde kano dakiika zaffe ezo zazimanyi kubanga maaso eyo ajja kudda kabeeko obubaka bwatuwa okuva mu Uganda Revenue Authority Hajjat Hafsa. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Amanya ze Hafsa Seguya ogwange gwakulambika gwakusoma gwakulaba ntweteeka yateekera ffe nga abasiraamu ekisinga obukulu tumanyiddwa nti ffe tukola business tumanyiddwa nti ffe tukola business tekawulira tumanyiddwa nti ffe tukola business naye erambikiddwa etya abasiraamu batumanye mu bintu ebirungi gye bufane bwenkana business ezisinga statistics bwe tuyina ffe tuziyimirizaawo ne business yeewangadde etya saagala ogambe nti n'abomusolo basudde business yange njagala tugirambike bulungi kuba gavumenti yo gavumenti yange yeetaaga ssente bw'oyita ku luguudo olwewevu bwe lutyo towulira bulungi naye zivaawa muggwe mu nze twandiyagadde tukendereze gavumenti omugugu ogw'okwewola kuba ojja kubuuza nti gavumenti nga yeewola nnyo naye gwe ogiwadde mmeka obadde mu bizinesi ebbanga ng'okola oggulawo edduuka naye tewenyeenya ffe tulina okwekwatiramu kuba gavumenti yo gyegenda okwewola era ezo ze yeewola ziriko obukwakkulizo ziriko amagoba ge tuyita interest ng'ate mu busiraamu tetwandiyagadde riba tulabe nti bizinesi zaffe tuzirambika bulungi osasula omusolo ogwo gw'otegeera oguva mu bizinesi yo kubanga omwana bwe banaamutuma okugenda okugereka gubonoolemu okukola ekikusuubirwamu yajja kulowooleza kati ebiseera ebisinga bwakulowooleza nga kyalowoozezza kinene ogenda okwekanga ng'olidde mu kapito myaka ebiri nga tetukyasaa kulaba kyenjagala tulabe nti nno tutereeza waawaganye bizinesi ogirambise bulungi tugiwandiise eyo tiimu gye tukuwa kitegeeza bizinesi tugiwandiisizza naye bwenjikuwa biki ebiwugiwerekera bizinesi ogikwata otya ebitabo bino biwandiike ebyangungu bizinesi etandikwa teyeetaaga kuyita accountant kubanga naye muzadde waamuweeredde
kufunamu. Katilaba bota ani kwa kufuru mianga tuna ingiza. Nawe kenyini wewandi ikide. Nsasa nyane nyingiza. Bebe bitabe bisoka. Tiumaka uguela ko. Usubulo kunsi gide chifana nyi. Tiwe nkolo omugate nyingiza buwenti. Sasa nyingiza buwenti. Atasibuli business jetu wandi. Jetu watin. Jetu wa msolo. Neda. Bemba mganya tax. Eteka lingamba. Tiwe wato sobo de. Mwako umurambo gweze kuminebi. Tunda omugate. Ugovu kadukumi. Nukusinga o. Tuwampa income tax. Niba mekaba business hao. Ngo musasura. Ngechimu kusasura chilichimu. Uganyo kume bitabo. Ya kuduko. Atusasura tubaveka hao. Uveko bani. Nkela tutujia kusanga. Atenga nkweta aga. Kubabuli mwaka. Umsotu ino gukunganya. Ngechitongole. Zinawe fetu ino kweke mba. Kubanga services tuzetaga. Soko usasule. Government tujibanji. Tininga butu sasude. Services ingati zisembira. Nika kati abasinga agena na kugamba kumboze jibanyumiza. Timisulu nga tusasula minji. Mumuze bali no mugagu waka sasule emeka. Tulabe obatu wako lensobi. Okusasuze minji. Tujeko jota ina kusasula. Nyo gendo kwe kangangana yabi ulira kubane. Buli musolo guine nsonga lwaki oguwandisa uwo ogusasula. Sibuli musolo guli yonti buli business e gusasula. Bananga abasiramu. Tulabe nti tweke mba. Business zino tuzitegeera mukama yali atuwadde. Ekitone ky'okutegeera business. Ekyo kyo teri ayinza kitujjako. Naye tutereezezza tutya. Nze naawe. Business esobole okubeerawo. Buli lw'ogiwandiisa. Ujisade mchitangala. Tulabe nti nno. Osobole okufuna abaguzi. Nebuli bwono obeera mu duka duka. Otulengerere lino okugalawo. N'abaguzi. Awe bakuyitirako. Uganda Revenue Authority. Weyagalira tambule fenna. Kubanga. Olubimbi lwaffe. Lwakugereka. Lwakunganya. Lwakuwa mbalirira. N'okusomesa. Yensonga lwaki leero wendi. Kwa sandi ya gade. Kwa anti neya njura. Anti bampita hafusa seguya. Nenga sina wensanga basira amba nangi. Kugela konago. Kwa anga bamba gena najia ku office. Nakabira ichizibu chirene na gaka. Kati jamamu nange. Heno mgali noteka. Wawoche sisobula kumenya. Yesu inga wajamanguko. Tuandibade tuetereza. Tulabenti tuetereza. Business ezo. Tuzitereze. No mwa nono ino holiday. Ipsele psingabu mba nsomesa. Uwe gwangi kwa kusomesa msolo. Njagala nyota ambule. No mwa nao. Aba mwuga ambate mwa asome. Chonchi ulira nyomba silamu. Katife abata asoma. Abata asoma ngoso kuhimi zao business. Mwaka kumwaka. Agamagezi katunda gaku wade. Kwetu watu ongereza. Gana agomu anunu. Gwensa sulira fizunu. Aje mumusomo gwebiyo tasobola kutegeera yajja bitegeera kwa mwana no yetaga okubanga ategeera tato ba mama asubula wa kusente meka tuli yako meka wachi tutunda zino eyo internship esoka ngadona tani kagenda musabira mbitongole ba mu internship uline duka mwana asoma BCom asoma BBA ninga tasobola wadde okwata capital wa mitwala abiri na muzaza ninga tumuwerera atengo ine duka ninga osubula kuleta wagundi no musasula omwana wakole nawe atibu akola nawe musasule ntera nyo gamba abami ye Kampala banyine business enako zo bayino muze abachala be bakolamu yabera kashia kirungi nyo nimu musala. Kwa buli wotamu wa musala, umanye kinabawo wensene ne wajja musefu ne tujjayo omutwalo owo butunda owa chiu taxi ogenda kwekanga nga ne mu capital mwakute
Nebuli wo setting a systems tibana abantu de wankubadde bantu bange ne kanchi twalenti be bakozi wenandiletedde gundi omukyala wali wenandiletedde omwana oli omwana wali mukirize ku sente nyangu ngo kusinzira ku business weyingiza bawo musala be bajjo kulwanira okulaba nti customer oyo akomawo customer bwajja ayogere naye bulungi kyakubiri tumaye demu kama rwana kujamu fuse waje kujamu encha nebisumuluzo byedduko omukyala tamanyi webiri oba omwami tamanyani yakubanja andigwo banja osubula wa chovanti business ezimu zifana awe kubate wateka o systems bulishimu kiri mutwego kubanga gobosazeo chikola tuchuse mu nkola ya business tulabenti tuyambwako mwana tambula naye mwana akuyambe ko kubanti akuweleza ngira seka bwayogedde uliye notete nkanyononya sente omwana abeyu kwa kube misota kuchalo buli bwomuteeka wano muletere kamasu nti akola ira ayiga aina kafunawo niyato omukuma kwa mchala katukola tucha asobola kutaize no neri uli ku office neto mayi mwana jali uli muduka osobole de tambula naye chikuyambe ko kubera na accountability asibyewa nyenga ataize atakola ategera pozi nechira lo mwana igo kuteka mu centers wechitibwa bank slip yetu jituza ko sente nyingi ni mwana na atamanya buzibu muoyita okujisasula ngate nakuzuno seka tusasula ku bank slip waseka yogeddawo titukwate musala tulete kitufu na ye ebintu byachuka wana baba batano haji na ganti na ye leta yo munembera atenga tujagana banabana guba zala kubanga tuliona tuyambagane gogozi saba atazi na gwenga nawe zikubuze kitegeza tukwatagane ngabantu abakulu leta yo na ya leteyo bank slip zisasulwe omwana ono tumutambulize mu mbeera centers we kitiibwa ategerenga bw'olafubana ajje ku duka asule ku boxi omugee parking abino okola bino naye ajja kukkiriza nti mbutuufu obukadde obubiri n'ekitundu obuli ku bank slip nina obukolerera nina okusoma awokendezeza ebigambo by'omugamba kubanga naye akyerabirako bannange mwebale nnyo okkola mwebale nnyo tuwagiranga Uganda Revenue Authority omusolo ngujja mumwe ate saagala muggalewo saagala business zigwe kuba n'omwaka ogujja ngukima teri government eteetaaga musolo n'ebigy'oyagala ejje nkulayira ejja gukusaba kati tutandike kati tweteeketeeke ekusange ng'olina w'oli tebakulimba nti waliwo ejja okujja nga tekwagala kati mbuulire nekuweereza etya nga terina ssente tekisoboka kitegeeza twetereeze tudde mu mbeera entuufu tulabe nti ebitwetaaza ku nsi nga bw'ogamba nti tolazaka nkolera ahira naye ate ne mukama katonda yakuteeka ku nsi ogondere abo abagitwala mwebale nnyo okumpuliriza manya nze Hafsa Seguya tunaddamu nga bampadde opportunity endala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu omusoloza w'omusolo Hajjati Hafsa Seguya agambye nti ajja okugusoloza naye kirungi agusoloza mu bulungi ate bye gukola mu biraba Salam Charity Foundation kitongole kyammwe kirina department ensoloza y'omusolo gwa Allah n'olwekyo nga bwemulaba nti ekitongole kino kisoloza omusolo ogwo ne gukola enguudo n'ebirala byonna kati ate era mu ngeri y'emu gwe wenna omusiraamu w'oli nga olina business gy'okola nga evaamu omusolo gwa Allah obanga oli mulunzi oba mulimi wetegekere akhira byonna ebikwatagana ku mpa ya zaka mu maaso eyo tujja kwongera okubitegeera inshaallah mukade kano
Muzikirize mpite mukadde waffe mukwano gwammwe mukwano gwaffe Haji Karim Kalisa onunga ye managing director wa Salam Television atera managing director wa Salam Charity Foundation abeko obubaka bwatuwa wabula atera n'okwongera okubaaniriza mu bujjuvu kubanga ye kabayita ebirala binajjeeyo ku nkomerero naye ngenza okulabanga akabugu mu ngabwe kazze nga ndaba ababedde we bali wano abagurusi we muli nga nti kano ke kadda akatuufu ak'okusooka okuwa obubaka bwe obusooka insha Allah Haji Karim Kalisa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها إمنس مكدوة في أدوسي قاذي وحيما سيتي مكدوة في Nuru chikoro, executive, abasinga ba members, tubalabye ko wano. Mukadde waffe, RCC, Wahoima. Muganda waffe, Abadro Mugabi. Akoze chinene nyo, okulaba nti omusomo guno gubeerawo. Abadde naffe nyo. Mukadde waffe omulamuzi. Tusanyuse nyo okulaba Othmani Chitunzi. Ate mukadde waffe protoko yompanvu mukirize tumaro kutora salamu ta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam yemi nsedisi kad chenazudde kubasiramu bo behoima bashekhe tibana bakunyikiza bulunje kigambo kya salamu salamu ne bojiddamu noddaye kaibyo biwabiwedde naye bajiddamu mpola bahajja tibagani deddala kanziremu ndabe nga bwe kinatambula salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh at least alhamdulillah rabbil alamin nsanyuse sike kandi badde akaseera akokubabuuzaako naye olwa mukadde wa fedisi qadhi olwa obuvunaanyizibwa bwe babeera nabo bibeera bingi ate nga bw'okimanyi nti Hoima yezadde zino disitulikiti zonna ezitwetoolodde nga bwe muzimanyi ebibeera era baba kyamwetaaga okutwazika obudde bwe kuva ku makya n'okutuusa essaawa zino era bw'anaaba nga ayina by'agenze okulaba nga bwe bitambudde ajja kuba akomawo insha Allah kwe kwagala mukadde waffe disitulikiti tumale okumuwayo ka ripoota akatono sofa we tuyimiridde n'oluvannyuma ajja kubanga agenda atuukiriza emirimu era ejjaffe egitukwatako kyekyo lwaki twagadde tunyigemu kassalaamu kano olwa mukadde waffe adisikadi sebo mukama waffe kiriza mmale okuba nti nkuliko ogonayizingira y'abantu abatonotono abaliwo nga akutudde awo mabbali muganda waffe RCC abadde asinga n'enkiiko ez'enjawulo era amagezi ge gonna g'abadde atuwa tutambuliddeko okulaba nti tufaanana bwe tutisebo disikadi musajja wooyo kusaba omwagale omusembeze abantu abatuwo ebiseera byabwe bifaanana bwe bityo sebo mukadde waffe Badru webale nnyo webalire ddala nkwanjulira taata w'omukwano gwo ali awa kutudde awo bbali Haji Othmani Chitunzi sebo tukwaniriza mu ddaluse eno twaniriza era tukwanjulira musajja wo Njasabigu chairman City Service Commission ateegwa wakwasa obuvunaanyizibwa okulaba nti ebintu ebizimbibwa ku lusozi era abikulira nga ye muganda waffe Dr. Sara yakoze muka editi nabadde ntadde ku Haji Amiri tunagenda maka nakasazamu baluya Mr. Amiri genda ne maka Amiri nsamo baka editinze abadde ntadde ko Haji mari Dr. Saro manyiloya na akatereza naga mutere ko Mr. buno muita Haji anzo butagende maka
mukadde wa fe district tukwanjulira mu bufunzo w'ekitalo chairman wa fe omukoze nnyo atukunga site ze Kampala okusinga akulira fundraising ya fe ku mizimbo gye mulabaawo emabegaawo ali awo yatuuse dda Siraji Ndawula ngojjeeko beebamu abantu abawangalira mu kifo ekisinga okubeera bize ate n'okuba nti weetaaga okubeera stede awo ku Entebbe Airport naye musajja utakulekerera yali awatudde mabega awo nga tasobola kubeera mu Kampala ensonga eno eri mu Hoima. Mukadde waffe tukwanjulira bannannyini nsonga nga mukama waffe bw'oba omulabyeko omunanu mukadde wange Sheikh Kazimbere yina atudde wano tanaba kulosinga kudda saidi zeeyo kabeere nga atudde wano akulengera bulungi se omukadde waffe tukwaniriza nga badde ayina ensonga za cooperative zabadde apresentinga ku radio abadde beetaaga birowoozo bye naye asazeeko essaawa namba asobole okujja sebo mukama waffe abeere mu lukiiko luno. So tukwanjulira Sheikh Dusi Kad bamasheikha bagenda okusomesa nga bakulembeddwa taata waabwe jajja waabwe musomesa waabwe mukwano gw'abantu bo egenda okuva nga towulidde ku ddoboozi lye naye ojja kuba oli ku Salamu TV ejja mugoberera Asheikh Muhammad Rugoloobi waali yatuuse dda yasuze muno mukadde wo muganda wo Asheikh Badri yamusuzizza n'amwebasa bulungi era Sheikh waali muteefu atebenkedde ekiseera kye bwe kinaabanga kituuse ya kulembeddemu bamasheikha baffe bonna abagenda okusomesa olwaleero. Mukadde waffe twagala tukwanjulire omulangira Ali Kachope ono nga akiikiridde embassy namba ensi namba eya Oman naye waali ekiseera bwe kinaabanga kituuse tujja kwongera okumulaba. Bantu bangi nkwanjulira ebitongole ssebo mukadde waffe ebitongole bingi ebivuddeyo kuba nti bitambula ne Salamu Television. Ekitongole bazze batuuseko mu ofiisi yo era n'okola komenti kkiriza ngituuse ku bantu bo bano n'ogamba nti darasa esajja kudde webalaba abantu abafaanana nga mmwe mpulira nange Hoima nteredde nekugamba nti bw'onooba otuuse ne tenti yaabwe ojja kugiraba ng'era eyawukanye ba Alwasa batudde awo. Ekitongole ekyo mukadde waffe era kiyingidde mu Hoima darasa gyegende ya Salamu TV Alwasa ebeerawo ate bo basigalira ddala emabega kukola mirimu balwawo okuddayo era waliwo ensonga z'okwasiza Dr. Sara era ensonga eyo sibo disikazi ogyerabire ebaagimaliriza dda balinza okubawa emirimu emirala aba Alwasa bakola emirimu mingi batunulira nnyo abakadde amayumba gaagugulaga ge bazimba bintu bingi okulaba nti humanity bantu b'amaanyi. Hajjat Hafswa taata w'omulala ali wano ebaba erinnya erya sseguya erisembye ojja kujja olyogereko oba ogedde naga nti wat awo waakomye so ojja kujja onoonye taata waatudde wano Hajjat Hafswa oyo sebo disikaz mukadde waffe URA yavaayo n'eraba nti erondoola Salamu TV n'eddarasa zaayo. Hafswa yakola da report mu kitongole ekyo n'agamba nti basomeseze eggwanga naye ate baludde nnyo okulaba abantu be basomesa nga bateefu ate nga baagala ate nga bateeka mu nkola. Iyo Hajjat Hafswa atudde awo yakiikirira URA musomesa mulungi nnyo mu taxes era muntu mukulu mu URA naye awobeera emisomo gino Hajjat oyo asitukiramu. Njagala nkwanjulire musajja mukulu tujja kuwa olutambirwe wange bigambo bye wagenda okuva wano Hoima egenda gaggawala yakulira etendekero erya Namasuba College of Commerce. Ayina amatabi mangi mu Uganda simanyi mu Hoima mbadde sinanoonyereza naye tugenda kugaba ezimu ku brochuaze omusajja oyo Dr. Sebalu Jamiru ye olw'okuba ojja kuba otambuddemu ye kasituka omulaba atudde awo kumpi naawe Dr. Jamiru Sebalu oyo ye mutandisi era executive director wa Namasuba College of Commerce nga ye graduation yakasembayo ebadde ennene mu ggwanga muno abasinga mwagiraba inshaallah.
n'ebitongole ebirala bingi tuyina Finance Trust Bank mukadde waffe batuteereddewo halali accounts for business okulaba nti riba tutandika okukendeeza ebintu ebyo n'ebitongole ebirala byonna ne tubeera n'ekitongole ekya Hijaz Sacco. Hijaz Sacco representative ndoza wali mujja mulaba inshaallah ebitongole ebitambudde naffe bingiko naye olwakadde ninjagala nkwanjuleko ebitongole ebyo. Statement eriyemu mukadde waffe, statement eriyemu nti eno Darus yakuna Sebo District. Darus yasooka yali Iganga, eyokubiri negende Mbale, eyokusatu neeba nti yabadde Mbarara. So Hoima ye Darus eyokuna, inshallah eyokutaano enakusoma omwezi nga 18 ejja kubeera mu Kampala. Naye mukama waffe akulira ensonga zino yoyo Hassan oyo gola batusinga obunene oyo amala nakusatu nga tayita tudde ate nga takooye ajja kugamba nti Sebo District amaanyi ge twasanze mu Hoima tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. Tusaba kintu kimu nti abasiraamu bo basajja bo bakyala bo bonna bonna mu Hoima yonna Allah batwalirawo. Omulimu guno bwe gwatuuse buli kimu bakyekwatidde, ono akute kino, ono akute kiri, RCC nga bwatunuulira ebintu bitambula bitya, Sebo ne nfuna ansa entuufu. Bwe ntuuse ku kizimbe kyo bwe nakulaba mu Kampala ne nkuwamu emyaka 5 nga ndowooza lwo nijja okutandika okusima omusingi naye bwe nsanze ng'osima bbiimu neneeyongera okukakasa abasajja be Hoima, abasajja be Bunyoro. Singa abasajja bano baabadde balina moraalo olwaleero ng'enjala tebalumye nnyo, ekyo baddibadde bakireetera ne takbiira, naye kanjiduumire ndabe takbiir ne Allah ye naye tumwogere nnyo tumusuute nnyo takbiir takbiir alhamdulillahi rabbil alamin. Sheikhe omulimu guno ntera nnyo okugula abasaidi ze Nairobi eyo, oluusi ogenda okulaba ng'omuntu azze yeekutta ekintu n'ono akutte kino n'ono akutte kiri. Eddalasa eno yatambulidde mu famire. Omuwala muwalawo Mariamu najja n'aŋŋamba nti ebikwata mu kuliisa abantu ate famire yagunda ekyo yakimaliriza. Nti ate basheekhe bo taa Sheikh Badiru bali kajira abagenda kubalabirira byonna from Thursday. Fe tetujja kati kujja ku Darus, tujja Friday ne tubeera muno. Sebo be basajja bo families hotel za Sewali ne bayingira balinga bakoze ekyoba baguddewo emiryango gyonna. Rumu gyoyagala gyokola ki gyoyingira ne tufuna obwangu. Sijja gamba nti businzeeko bwangu betuze nga tufuna gye tutandikidde, naye obwawano obubadde busufu ate nga bwanjawulo. Twebaza bakadde bafaabo, twebaza famire ya mukadde waffe Alhaji Sewali bakoze kinene, Haji Ahmed ne tiimu ye. Ahmed gwe nsinga okutegeera, oyo koligi wange oyo gwe nasoma naye kigere ku kigere, is my best friend, naye nga bonna famire njiraba. Ate Ahmed kye yakola Sebo District n'ajja awasa ate omukyala gwe yawasa oyo ye sister wange yo gwe nkulidde ddala naye, famire nga zeegatta kati mu famire ate naffe ne tubeera abaana mu mbeera efaana bwetyo. Tubeebaza ye Sheikh Badiru kiriza tukuropera abaana bo nga bakulembeddwa Dr. Sar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bava Kampala ne bavuga emotoka zaabwe, nze naka motoka bakalabyeko nakatuteeke saidi z'ebuweju eyo. Sebo kakutuusa amataala ne gabuukako, naye Sar ateeka motoka bye binene ampakinzaawo agituusizaawo nakakutuusaawo bategeere nti MD azze, naye naaba nzirayo nja kukuta kamotoka nakakwese eri Sara ndese mu kimotoka. Bavaayo Kampala abaana ba Sheikh ne bajja balabe nti embeera zino zonna zitambula. Tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. Omuntu okutuuka n'agamba nti kale hoteri weeziri bye bananyinizo n'ate mujje musule mu maka, musule awaka, lwaki osula mu hoteri? That is the level Sebo RCC District yo gy'okulembera obukozi abantu bano bwe bayina.
mukadde waffe Uthman Kitunzi omulamuzi waffe yawumula tusaba Allah abakuume abanyweze. As of now sebo mukadde waffe keka report kenjagadde nkuwe mu bufunze naye nga ne harasisa ina gyalaga agenda kujja tolerwa nokuwa agenda mutwala kazinda atole salam nga tonatola iyo naye mukadde waffe ekikulu kya darusu zino ekigendererwa ekikulu nga tukulembeddwa abakadde baffe Sheikh Muhammad Rugorobi kwe kulaba nti emizigiti gizaayo darasa twakizuula nti darusu zino ziri expensive naye tugamba emizigiti tugigulewo saawa ssatu ku Sande abantu basome ku saawa musanvu basaale dhuhuri bagende then ba Ahmed abo baba bafunye obusawo bwakasawo kale tumaleyo olunaku naye twagala darusu ziddeyo ba imamu up country bw'otambulako ng'ovudde wano kumpimpi emizigiti tebasaala jamaa tugamba nti imamu gendo yaziine imamu we yaziina kimeswala saazo omuntu omwazze mpola mpola tukomyewo jamaa mu mizigiti abantu batuzimbidde emizigiti shekhe kaadhi emizigiti mugizimbye naye emigale baggulawo ku jjumaa kyekigendererwa ekyawokubira okulaba nti tusembeza owabantu baffe ba imamu tubazeemu ku maanyi then oluvannyuma tukomawo mpola mpola nga tukolagana ne ofiisi yo ne tulaba nti ba imamu tubazaamu ku maanyi twagala okubatira obu project obutonotono okusingira ddala project ezitasobola balemesa ate kulembera abasiraamu baabwe n'ebirala n'okubaleetera abakugu bano bwe mulaba era battaso we bali awo mpola mpola ogenda ne weekebeza mpola we bali abattaso era mujabbawulira katono nyaawo bajja kujja basomese ebitongole ne bijja tulabe nti abantu baffe babeera bulungi babeera balamu mu mbeera zonna ssebo mukadde waffe tubali tusaba RCC lwokwalina olukiiko olumulindiridde naye atubabuuzeeko abantu ku salaamu n'oluvannyuma mukadde waffe disikaadhi bantu bwe babuuzeeko then tusobole okulaba kiki ekiddako insha allah so Abdusalam RCC waffe muwe ku kazindaalo tweyanziza salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Waitu district card hamu nikitelekiawe waitu deputy mayor hamu na ba members our executive ndozihuga honorable Eid Magezi chairman wa city service commission kandi musumikaniza okuombeka kwa kitebe kya region ogu tuina kumanyira muno kandi tumikaze obuso kusaba yemera abantu bakorole no baraba kumanyira nja kubagambira habu hakimu batizeho kandi nyongere kutangira no kumanyira aba imam na ba alim bona balo hano kandi mubo munyikirize manyire kandi ntangire director wa Salam TV hamna Salam Charity ndozirhoga commissioner wa police Haji Kirungi Suleiman commissioner wa akatebe kobunanu mubunyoro Kitara Kingdom abibitinsa nyuwe na tingusubura kuba nimbanjura omu omu kyonka munyikirize nkoze kigamba nti protocol observed nkwenda kubanza kwa byona kutangira kandi nokusima Salam Charity haba initiative yo kuleta edarasa kwegesa haba kwa mukwega niyo tuiha okumanya kandi mukumanya niho tuiha obugayiga ombwongo hamu na musaba kandi hakaide niko kamu munyikirize ntabarukiye abasiraamu ba Hoima City hamu na Bunyoro Muslim District habwokumalira okoma mu businge hatabayireho
akasindika ine rundi akajagaro kona nkubataba rukiye kyo kandi nkibasima mu bara lya government kandi nkosa mu obusozozi nibo bumu obwache obukuba chairman wa Hoima City Security Committee kugaruka hamuramo gukiro kya leo kino obutumara kusara ezimu hadua ezitusaba Allah jalla wa ala iba rabbi zidni ilma warzukni fahma so hati ilmu izire kandi tuongere kusaba mukama ruhanga tugikose kurungi muno niko tusobole kuba nitugaigahara umutima umbongo hamu na muntahi ya zaitu hati itu nka government rundi mwibara ya government nkwenda kuongera ho itafali hakumanya kutuina kuba nitubana kumu na munonga itwe abasilamu president weihanga president Yoweri Kaguta Museveni akagama anti ebya insecurity rundi Uganda is pacified mubigambo ebyo kwerinda numurani muhuranti haliyo obusindika ine rundo butatereka ine obutukuhura muyanga baitu government ekora ekikusoboka kuranti ngo ekuterekereza mukahuraho haroba atakingire barracks ya jinja bayibomundu bibiri baita nomusirikali omu ikiru kia roeba gyo emundu ezo zikuasiruwege na mtu ya atakingire muhalabo akuasiruwege kando omu yaitua haba exchange ikiru kia ijo haba ijueli hakabaho mtu hundi kikuba aho na uya atakingire omusirikali ya muyahe mundu baitu na uya jikuasiruwege community haba kinku wagambi labinu the government is in charge and taking care of all security needs. Hati president akatugamba runda akagambira ihanga nti ebyokwerinda byamazire kuterekera hati ekyokwerinda ekiro rundi omunyanzi gwa roho buli bunaku hati Salam Charity bukwija ekaleta information ekaleta financial empowerment financial inclusion na amageza gandi na gandi kikwani kimanyisanti ngu ekuombeke itafali hakuikiriza umuramogu wa president umuramogu wa government kuranti ngu tukuruanisa obunaku hatini hongu kuenda kuba ni nsaba nka government hamuna Salam Charity nkusaba hati darasa zinu tuongere mkupake jingamu ibirariti nsaho muba imamu muba halimu hamu na abantu abakuikara muzigiti habukuba hati obutu kuikara hanjiri ya ruhanga ya ruhanga ya ruhanga kandi akasente munsa ukatarumu ni mitima ekubane yongera kubane yehanika habukuba ar-rasul sallallahu alaihi wasallam akakutingibwaho nti obamuhabwize omuntu omuna kuniwoha akaenda kumwinganiza mumkafiri habukuba muna kutasima omuna kuarura na tekereza kubi ni kintu nkeke so kukenyi hamwe kyo tukarugwaho omusangogo gulikuru nti ngo tukurugo mbunako ni tukora na mani kani tukosana opportunities ezero nja kuza opportunities nkaibiri za government ezikusa kutukonyira nka abasilamu abasilamu bakiro bwingi tutahabasubuzi tukora business bato hati government ekaleta skilling centers tinkwenda kuwaza vintu vikoto vili manya vya PDM vya kebyo ebigenda kutwara wili tutabikengere bado nkwenda kuwaza kanta kati itakali straightforward akakusa kutaji sente munsa president Museveni akaleta ekibakoita presidential initiative on skilling kandi buli region ya gihereza a skilling center region ya itenu ya Bunyoro ina skilling center Masindi hamuhandu kugenda Kampala kandi haliyo ebikwato ebikwikya mu billions itano zima zilikuba ebiraro bwa busa byokulya bya busa na training ezikwahuka na skills za busa busa kyo kusasura
kana nyuki nyakozere nkalete form zizo nyazihereza abahalimu ba imam bakoma abana niko tusobole kubatwara kubaskilinga bakwegesa kuchumba kuchumba mandazi kuchumba keki kuchumba chapati niko ziteka street rundo ziteke hamdara oyihe sent bakwegesa value addition kusara mabale kukora tiles carpentry welding tailoring nibindi nibindi kyonka abantu abo government nebatwara nebasomesa nebaraza nebalisa utasasuire gonze chikumi. So if we don't have what to do and there is an opportunity to get a skill that can bring money into your wallet, why don't you take it up? Niko tukasobora na itwe kuba tuli abomugaso. So nungu kusavida Salam Charity mu syllabus rundi mu package ya darasa zinu financial inclusion and financial liberation ya wa imamu hamu na wa maamuma ewe part of the package. Kandi nituongera kuba nituenyumiriza mu programs round opportunities as a government. Haro program ye miyoga egyoni nyungi controlling. Bulisente zikurugayo site hanu ine bilioni emu ni milioni chikumi na aviri. Esente zoni nyungi seka umkono. Kionka umatili Islam bainga hawa zihileyo nisobole kuwa nizikore. Sente hizo tizina interest erao hakuwa government kazahayon kasid. Kando bazikora wakazisasura zigaruka hakaunti yogu haba meemba. Kikumanyisa interest ebaho teba ya magoba gali gaheru kionka gasigara gali gaiwe na yu wali meemba wa group Egerundi Association. So these are the opportunities we need to review tuwalentingu na ituwe tukugobora omu programs za government. Nkimanyiri kimu haraba silamu abalimi na nyundi mulimi. Government ereseleho irrigation schemes. Abalimi bomwani. Government eresele scheme ekuteraho up to 40 million nezikuhereza utandikeho an irrigation scheme. 40 million financing from government. Kionka muli itwe bainga hawa sabile bintu bintu. Kandi hatiba kuleta na micro irrigation schemes. Zikutandika mu development plan nene kuraki ekuija. Ekuija ya government. NDP ekuhonderao. Eni ya kasate hoireyo. Basi yamba ingaba gina kusabe bintu bintu. Nikutu tuweyongere productivity ya itu, nikutu weyongere kutahia, niko kandi tuongere kuhazaka, nituwaga na msoro mama. So, nibubu tumobu angobu, wa financial liberation at most level. Kani njakubaza na business inclusion, muno muno mbiya mafuta. Ito avasiramu tutahabasu uzi. Kionkeki kututali wanzaga, umkiaru na kivalizoka tiitu. Compliance. Hati kutunga business kulu mafuta, kusupply inga ye bilimwa, kusupply inga ya mata, kusupply inga ye nyama, kusupply inga all services, hardwares, nebindi, nebindi. O inakuwa, oli registered her national supplier database ya Petroleum Authority. Kionka to qualify on the national supplier database, o inakuwa ina income tax clearance, kurugamu wa hajati, kurugamu URA. O inakuwa ina NSSF clearance. Nikimanyisa, abakozi vokolesa, okubasasura sente zaabo za NSSF kandi nusasura na income tax. Hata ebintu ebyo bikulema obutiito obwo bukulema hati kandi kikoto kiri kya business yo mafuta nayo nekora ki nekulema nimalira nkusaba mu ibara lya government tuongere kutekana kandi nokulinda obusinge olubimbi runyabanze kora nkyayizire hano president antumire hano kukaba kweta abasilamu bona district kadhi na komitie aba imamu emiziki tendi nendi twaikara hamtu agamba nti ebikutuwahukaniza biri bicheke kandi bitito muno kukira ebikututekaniza ebikututeraniza rundi what unites us is stronger than what divides us kandi turubatira msingo ogwo habukuwa na salamu mama ana salamu tindwo businge peace hatina government kwenda tuikale tuli mu businge tutebe kaine nitukwatagana kurungi nitukoragana kurungi
niko government kandi na Yesu bure kuba netuhereza niyo bigambo byange ebi munyikirize mbagondeze umusomo murungi batu kandi itwe ukika kya sabiti na kya mukage mukore banyingi babandi batweta hano batweta hali nina na meeting ninye schedule ingire kuterani za families njya kuba nisaba munyikirize ngende baitu ebigambo bintungiro na nyodozi ntungireho embere riyo mugaso muno kandi kubasaba ebigambo bimwe okusoma kuno ku kiro kya lero tukwihemo kyo kwega tugende tukimplementinge such that next year we are better than what we are right here today. Subhanaka Allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa hadha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. RCC webare muno muno MC kwa taka mic okatware His Eminence the district has ahisi ebigambo ahabantu beye na RCC ataka jenzire tubanze tuhurire ebigambo ya district card webare munonga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبغيني كان دبتي كنزة Bomukoro guno aba salamu charity nabo bona abakwataneze nabo nabuli omuwena akale hanu obusinge bwa mukama Ruhanga bube na mbere muri ikitugira gamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mudanganyire tinja genda mu protocol waitu RCC na meya na bandi kiongo munyikirize mpikie bigambo binu. One, where are we? Hanu hali tulinka ha, and when and how did we come here on this hill? Tulihakaso za kubusilamu akabu nyuru. Buli muntu wena akaba mbunyoro ali musilamu kinu nikeki karukie kandi busaho akuija gamba ntuwe kiongo omuntu habwaki habwokuwa in 1933 omukama kawa omukama sati to winyiga fabusa akahara protestanti duhaga ya haba katuliki Bujumbura itu haba silamu tiyatuha chunga kabaina mwene wabu vayetaga omumiro to Ramadhani mwirumubi ya kuate kalamu ya muhandi ikira ya mugamba mukamu wa itu iwe kabumba habu waki itu haba silamu utatuhaire kabumba biyatungire baruha ya mwene wabu ogu nuko kutuha akasozikani na habwe kyohanu buiki ahali tuli omusilamu kobo rugire Amerika baitu waija kuikara hanu rundo rugire nka kanu nika kasozikawe nikeki karokia itu kanda atabaho gamba ntara kiretao ebigambo nkeche kia basilamu eki atuhairwe satito winyi gafabusa omukama wabunyoro hakasumi yako muti 1933 echo chimazile kuwa nikyo habwaki tuli hanu kandi nikyo kurora habwaki itwe na tuesolorize hanu ensonge tuesere kyalero mukama Ruhanga kutugamba
itwe na hamu omsura ya muenda orukala rwechikumine itan akugamba ati akugamba wakuli imalu fasayara Allahu amalakum mukore mukama ruhanga ija kurore bimukozere ateke mu mugisa akore ki abalindira aho tuinakora nikyo kurora akasozi kai tukanu tugonza tukakoreho rundi tukakozereho ebyo ebikuetagisa nikuwa mukama ruhanga atutere mu omugisa ekigambo kyokora itwena ruhanga kakitugamba ekyo kyamanyisa ntekinte kitali huwaho hansi ya ruhanga hanu kuike ensobu erika huwaho niye mirimo nalija dija alikoraki alikura naito nikyo tutandikire hu ofuiseri omukuru mukamwayo nkuja kumuhayo edakika ibiri abagambe yetu kasuruza zingaha tukozesezo zingaha tukuinda zingaha tulinka habwaki muhule ruhanganko kwa gambe musura yekienda na muendo rukara ruamsaji nuru amnan famani ya amal mizkala zaratin khaira niyara wamani ya amal mizkala zaratin shera niyara buliomweki alikakora kachime kiri kirungi ruhangali kimsasura na kimuoleka nukwe kituyo na alikore ekibi ruhangali kimuoleka kandi na msasura eviona nibituoleka nto kukora kintu kikuru muno ekiabiromu aina kuteka mbomezi bwe wakala sallallahu alayhi wa sallama ebo ni marira mkamu waitu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wakagamba wakawana abaza akagamba innamal a'mal binniyat bulimulimu mugube hune kigenderwa kyagwo kastora kamane kigenderwa kirungi ruhanga ija kuteramu omugisa omulimu ogwo gukole kyonkaraba aine nsonge endi habo kuba gonza rundi kwegayiga haza rundi bamurole niwe mukuru rundi babu na ruhangali msasura mulingo ogwo talitunga kintu wama tukadimu li anfusikum min khair tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zamu ajira bula rako kore kintu kiona ekirungi alikiora mukama ruhanga na msasura.